والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أصبحنا وأصبح الملك لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل، اللهم إنا نسألك خير ما في هذه النهار، ونعوذ بك من شرها، ونسألك خير ما بعدها، ونعوذ بك من شر ما بعدها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف سأل الله تبارك وتعالى أشهد ودو وانغاز تم سبا الله تبارك وتعالى أتغسي نبي تولى وانسي تغزاكو كبانغا تبيغا غيرهم. العلم كما قال السلف الصالحين، العلم نور الله. يلم كتانغالا شاء الله يلم ينو وقوات القرآن الكريم وقوات حديث النبي صلى الله عليه وسلم وقبيت غيرا تفسيرا وقوكو كم حديث فقه يونيبي وبيغتا نور شتانغالا نور الله شتانغالا شاء الله لا يعطى لعاصي تشوى مقز ومزامبي بفوكا بانجا قلوني علم أتنغى ويدبغى وسيق إشي شتانغالا لا تشوى يدبغى ونور الله لا يعطى لعاصي نيشتغل شاء الله تشيوه يبوا أبوك أبوك مبوسيق نجوينوك بانغو يشمن يريمو شتغل شتغل يشو نيني شو الله تبارك وتعالى يريمو زيزمو كمال زبا أنبياء عليهم السلام كما ثبت أنه صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر. لأن حديثي بامف تتعني كلاو لأن جيفا نبي عليك وعيونا قانت وإن العلماء ورثة الأنبياء نجن النجوم شماني أبا ماني بيبس كباب النبي نيب النبي وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما تبس كيلو أكو بيانفونا دينار chechikacha sente zako zisiwanga edda ni dirham ngabo gamba dola ni pound edda esente zabange za manyi ze bay dinar ni dirham nakatinse zimu zyako za dirham jeziri zyako za dirham ni dinar niba nabbi boti basikirwa kebyo amakuru ebyo bugagga byaba nabbi yeyirimu era ebyo bugagga byaba nabbi byo bikirizibwa kusikirwa buli ayagala kati nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nafu batali ba famire ye tusika kumalie kubanga yeyirimu abantu abasigadde obugagga bwaffe properties mataka mayumba byo mafamu abasikako bamusaayi sibe guli nikakutanda nujje wa muzeeyi kyeyina eryantonde bwetuba tugabana ekibanja tokuwe omuggo ogubeera awo bamala kukufulumyawo programu zonna ziyimirira ono asooka ave wa naye ku byobugagga bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama
ekigeeti kyonna baleka kiggule buli agala gyasike wabula ekyewunyisa gwokoowa bugandi ngenda kukwata Qur'an juzu 10 ani agaani bugandi yakukwata 2 ani agaani njagimalayo ani agaani gwokoowa osika yobusika biri awo ayagala yakolaki yatwaga Gubuga nti nzi kanerwa ne kunkwata y'omuntu olugwa hadithu ani agina okuyomba ngafa kinako buganja kukwata emitwalo eki buli busika buli awo teri alina kigambo kyonna kuwo bugagga wa inna al anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama bo bannabbi tebasikirwako bya sente ya bugagga wa innama urithu l'ilm basikirwa ku yiri oba wa famire oba si wa famire oba muwarabu oba si muwarabu yenna yagala jja nasika ku byobugagga by'abannabbi ate osika ku levu gyoyagala yajjaga nti gwengofe tumalirawo ngomalawo ki fetuganya okujja okununa ku byobugagga ebyo teri akukomako tigwosimenye Qur'an lekera fetuganye nagamba sallallahu alaihi wasallama faman akhadhahu oyo nakwata ku bugagga obwo akhadha bihaddin wafir aba afunye omugabo gw'ebbeeyi obusika bw'abannabbi mugabo gwa bbeeyi naye nga yeirimu yetagambika njatwala omukisa guno okwebaza omuyizi waffe omu ku bayizi abakadde mu daluso eno tuli naye emyaka egisoba mu 10 Sheikh Ismaila Maridadi atuwandikira ebitabo naye titubisoma ate nga ebitabo bye bisinga osobola okisoma n'okimalako mu nnaku 2 omunoonyi wairimu mubyekulusanya nabyo kusomaasoma butabotabo omunoonyi wairimu ateekeddwa okuba nga alina kalitya ey'okusoma so si kuwuliriza kwokka bw'otulano ne tuwuliriza bino tebimala alina okuba ng'osoma omunoonyi wairimu alina okuba ng'asoma alina okuba ng'awuliriza alina okuba ng'awandiika ebisatu asoma asoma awandiika wandiika awuliriza wuliriza era ba Imamu al-Bukhari bye baayitamu batugamba nti Imamu al-Bukhari yatuukanga okuddeeka ewaka okuwummula ng'alina emisuwadda mingi emisuwadda kyeki rough copies awandise wandise nga si biteeketeeke ajja kuddamu abiteeketeeke n'ayiwaawo anti bamaze okusala kuvekuli ejindi sheekh guli n'asomesa n'awandiika kati ate asuli nemusanga ejindi sheekh guli n'asomesa n'awandiika kati ate isha nemukwatira ejindi sheekh guli n'awandiika kati agina otuuka ewaka nga alina bwebiki jjukira nti ebyabwe byabyanga binene kubanga maliba tebalinga ffe okufundiza kantu kwe kati kubanga ffe oyinza okugenda n'okumaliriza nga biri ku lupapula olwo kati yagenda okutuuka ewaka ng'akooye ng'asuula nga gyonna misuwadda giri awo rough copies ate nga ddamu abaana baffe abasinga kye batannakumanya allah tabaraka wataala alina kye yateeka mu kuwandiika kama qala salafu salihin qayidu lilma bilkitabi abatusooka abalongofu batugamba nti irimu muginoonye nakuwandiika singa omuntu akukuba ekifaananyi ng'owandiika ne weetunuulira wooba ofaanana gwekimanyi nti mu kuwandiika wenna obwongo amagezi amaaso bwekalamu ebirabo bibeera okuŋŋaana wenna n'osentaniza mu kafaako ewali ekalamu ekyo kyakusaaga zezimu ku mbeera entonotono ennyo mu bulamu bw'omuntu ezimukuŋŋaanya yenna ekalamu webyo pointi nze
focus yo kwenna bwebeera n'ebiyungu byo byonna okuva ku kigere gyotumye omuntu nga wandiika asobola okuwandika nga ali bwati asobola okuwandika nga banywani bali kati abamanyi batugamba nti mu kaseera w'oba owandiikira obusekendi so ng'oli mu kuwandiika bwa bbeeyi mu bulamu bwo ekisooka okuwandiika mu bifo bibiri owandiika mu bureyini ne ku lupapula oba owandiika mu bifo bimeka amakulu ekimu ku biyambako okukwata kuwandiika era mu tahfidhi ziri zikakongoliro ziri gyebakwatira Quran essula gyomala okukwata ate olina ogiwandiika yonna n'ogitwala ewa sheikh yonna agaa nti katigenda owandiika ebakara ogireete n'agikebera n'agaa nti tebiteredde giddemu okuwandiika tukulaba genda ofuneyo omuntu omugaya akwatika vidiyo ng'owandiika bwomala gwetunulire olabe bwoba ofaanana wenna okuŋŋaana n'ova gy'oli n'okka wansi awo olusingana ne ntula mu layibulale yange waka eyo ne nkebera ku bitabo byange ebyedda n'osanga ekitabo nga mukwano gw'omuwarabu yakikuwa ku break time nga muli wabweru awo naye nga bwe yakireeta okikuwa yabikula ku lupapula ne wasemba nawonekako nti no kirabo kiva katugambe nti Muhammad Ibrahim al Andijani nekigenda ewa mukwano gwange Ahmad Sulaiman kyeyune naye bwe mbikulawo bwe nti n'olunaku ndijjukira n'akafu ke twalimu n'ekalamu byonna biba kubanga abaana naliwo ng'awandiika bw'ati n'amala n'akinkwasa naye ng'emyaka egyakayitawo mitono namutunulira bwe nti ng'awandiikawo kitabo kino kirabo kya mukwano gwange kivudde eri gundi omusawudi nekigende wa mukwano gwe gundi munayuganda tulifena katuzanyenga kukuwandiika kubanga okuwandiika oba owandiika mu bifo bibiri wabula okuwandiika kwe boogerako by'otegedde kubanga ate bwoba owandiika by'otategedde era tulibitegeera ne bwolibikula olibuuza ba bino biki buli omala okitegeera bw'oba okiwandiika bw'oti oba okiwandiika mu bifo bibiri mu kitabo ne mu bwongo ne waayita emyaka 30 n'okitunulako bw'oti oba okimanyi era ojjukira ne wewali otudde okiwandiika kwe kubaza Sheikh Maridad naye ekyenja okumusaba kiri kimu atuwandikidde ebitabo bingi agenda tukoleyo majumu abigatte bifuke akoleshe omujala bwe guti ndoza tubitume barasairu amabaluwa ga Maridad nitakyakulabirako naye ebitabo ng'ebyo bigula tubisoma ate kati tulaba nti omulembe guno tubiwandiika ate biyinza okugasa ebyo gye bujja nga nabajja kutuba n'emisomo babijjomu kubanga oluusi ekyo kijja mu generation bwe ne batakirabamu mugaso mu generation eyo oba ne balaba nga muntu ono ne wayitawo ebbanga ne wajja generation yagamba nti bano nga baali baafuna omukisa laba zaabu tulifenna bwe bitu bwe bitambula tayimu etuuka ng'ate abala balabira ddala zaabu ng'ate bali abaaliwo naye tebaamulaba tebaamulaba baamuyisaako amaaso kati okuwandiika ekisooka kigaziya irimu kinyweza irimu okusoma omusomi wa irimu olubeerera abaako n'ekitabo ky'asoma n'akiggusa bwe kiggwako n'akwata ekirala n'akisoma n'akiggusa bwe kiggwako n'akwata ekirala tabeerera awo Allah tabaraka wa taala atukolera muntakono sekalotera mugazi tetuna kye twamukozeseza
abamanyi ku computer waliwo ogenda oyagala kukebera free space eri mu computer yo bayitayo properties gyokiriikinga naye singa tulina bwe tukonekitingira n'obwongo bwo ne bakebera free space gy'olina oyinza okwetya 99% tennakwatwako noobuza ndi kuki nkalu bweti balinzi ogikozese tulina kyotadde tutuuka n'okufa nga kikozesezaako 2% kubanga ekintu kyebaita brain kinene guspace gunene bweriba ttaka oteekako faamu y'ente ey'embuzi ey'enanasi ey'ebikajjo n'oteekako n'oteekako n'otaweza na 5% obwongo Allah bwe yatuwa kubanga bakute Quran tafsiri fiqhi hadith naba nga asumye ebintu badokutuurwa abo baani ab'amaanyi taweza na 3% gusigala oguntu gumulaga nti tukyetaaga by'oteekako aguli awo bukalu kati kitegeeza fe batalina kye tutaddeko 100% free space ettaka liri awo ate erigimu lirindiridde abagenda oddiganyirwamu bwe bwongo waffe tetulina kye twabukozeseza Allah yabukola nga bugazi Western megabytes wangi mwaga muri ba .com facebook ba .com gigabytes ziri awo tonna kwatako free space wandi badoloza nti akute Quran alaika kosiza ku 25% ngozi eiravawo ekyo kinene nnyo takiri nnyo bakuwa kukakutana wakati kwanga kirisha asuko unene brain nene tetuna kozesa ate Allah yajituwa nga kyojituma kyekola bwojifuula shaku mu kukwata ekola ekyo bwojifuula domanti nga tosobola kubako kyoteekako nekyo ekola kyola butandika okukwata Quran al-Karim esuka kugaana n'osoma nebigaana n'osoma nebigaana buba bukyakutte bw'olemerako ne butandika okusaanuuka tayimu neetuuka ng'okwata kale ali tayimu neetuuka ekitundu kye wali okwatira ebbanga eddene ne lifunda ng'okwata te mangu tayimu neetuuka ng'okwata ekitundu kinene tulifena naye nga wakasooka agenda mu tahfiz wiiki bbiri satu ezisooka osobola n'okuddukayo tebigendamu kubanga obwongo buba ngubadde mu friiza kati wabugyemu n'obuteekawo obwakako akasana naye gwe tofaayo bwe kanaagenda kabwakako nga butandika okusaanuuka kebunaamala okusaanuuka bwe buti kati okuwandiika okusomaasoma okusomaasoma ate ebitabo bibakozeeko research ebyo bityo ebyaffe ebyoluganda mubayirimu naye tubizalawa ng'enjogera y'ekivubuka netubisaako amaaso olubeerera tujjukiza abayizi baffe nti okumanya Allah akola yirimu olupapula luno olulaba okulujja wano n'olusoma n'oluleeta wano n'osangamu n'osanga tolina kyotamanyi byonna ebirimu n'obimanyi oba w'amaanyi kizibu nnyo okutandika osoma olupapula luno olujja eno waggulu n'olutuusa eno n'otasangamu kyotamanyi nebyosuubira nti obimanyi ekyokulabirako salaatul janaaza tusuubira nti tugikola ki tugimanyi gwe genda obikula ekitabo kyonna eky'oluganda ekyowera ku salaatul janaaza otandikire eno waggulu bw'omalako saagala peepa n'omalako peegi emu nga tolina kyosanzemu nga tokimanyi nga otugamba nga tukurankinga obeerefuse ba Bukhari ba Muslimu oba tukyali kirasi yaffe amakulu kizibu
kati bwe kiba nga just page emu ojja kusanga byobadde tomanyi kyokka ate mu bintu by'omanyi kati ate wezinafuka papers mukaaga page egi ekyokubiri Allah yakola obwongo oba bulimu bweyawuza yawuzaamu tubeera wano nga tusomesa mukenyini mukimanyi mu daasa ze tubeeramu olinaga nti ensonga Ibn Rajab al-Hanbal yajogerako mu kitabo kye kibeeta Jami ololuumu al-Hikam omujaladu ogwokubiri kati ekibuzo kiri kimu aba yabikwata aba tiyabikwata obwongo bumanyira nti ensonga eyo gyoyogerako ngijjukira so Cynthia emijaladu egyo na gyonna ekkumi n'etaano yagikwata ng'okwata kiki niyo obwongo bwaba asoma bwati ng'ayitamu aga nti ekigambo ekyo nakirako mu kitabo kya Sheikh Malidadi mu kitabo kye bayita gundi ensonga yagikoonako kubanga obwongo bw'amaanyi tayimu etuuka ne bumanyiira bw'oba osoma bwoti bw'oba buteekamu bujjamu points kubanga bumala osoma olupapula lulamba bubukolamu samale nibuteekeyo mu sitoowa kati bw'oba oli mu ddalusi bwoti ng'oyogera kubanga Allah tutonda tulinga kompyuta bw'okoona ku kanyukuta konna nga mulimu forude efaanana ako nga bazikuteerawo nti waliwo ezifaananga n'eyo ziizo temutya kukola ku kompyuta bw'oba olina foruda gy'onoonyamu nga waliwo obugambo bwange bufaanana zino endala zonna bazikuteeraawo naye galondako ye binadamu ye binadamu oyinza n'okuba ng'oli mukutuba nga tewakiwandise nakiwandiika ng'oli mu kusoma n'ojja otusembeza faruda efaanagana ne bazireeta wano oga nti yawandisa obuntu butini byonna ebyayogedde abijjawa kumba olukona ku faruda nga bazimusembereza bati bwazikirikingako nga ziggula njera bw'olaba obeera mu ssala ng'osaaza abasiraamu n'ojja osemberera aya nga waliwo ezifaanagana eyo kati bwe obwongo kati bunaziyitako zonna ne bazikuyiira awo kati gwe omanya nti aa eno gye ndimu araafu si shuara ndimu kisasul ambiya eya araafu so si ya shuara kati yo folda nga nti yeeyo era oluusi folda ezimu zitabuka neegenda mweri kubanga osemberedde ezigifaanana yo kompyuta n'ezikusembereza awo oli yakola kompyuta yakopa binadamu tuli fenna kyolaba tukubirizibwa nnyo okusoma gy'okoma okusoma ennyo fooda zibaamu muno ebibuuzo bira bye tuddamu ebyo omwana ono ng'asoma ekibuuzo bw'ati ng'okiwuliriza nga bagenda bakirikinga ku folda erimu akantu ako webagikoonako eri mu CPU ng'ejja kumonita bweti manya nti ekyo kiri mu tauhid tujja kwetaaga aya bweti ne hadithi bweti ne kisa bweti kati yalimu ahkamu talaq kubanga tonnaba kumanya kuddamu kibuuzo olina kusobola kumanya bwekigwa naye byonna ebyo birawo mu sekendi just seconds nga tunaa kukiddamu n'omanya gyekigwa ne bakuweereza obujulizi ne bakuweereza hadithi ne bakuweereza aya quran kissa oba ekigambo ky'omumanyi naye tulowooza nti mu kompyuta muli bayinza okuleetera foroda nga tewagiteekamu era baga nti efoloda sijirabamu kompyuta yetolola bwetolozi bwet kubako akantu akeetolola tekabaawo n'ogamba nti mulinde emba kyakebera naye gwe kenyini okimanyi tobiteekangamu okusoma tuli fenna ng'omanyiiza okusoma oba kya luganda omusomi wa irimu ewaka wabawo layibulale omusomi wa irimu ewaka wabawo ekifo waatuula nga kiteekateeka nga kyo kyakutuulamu kusoma awulira
omusomi wa irimi jaba twalake kamulabe bamba jjawo eshifonga kiteke cheke kyukya kusomera mu kuliko netala yawo kwanga bobo somanyo eri tala time etukanga tekyalaba wano akataka laiti katono olwezi batuguze ennaku zino eyongeza n'okwongeza nzungu bulungi nnyo malidaati etunulako mu kitabo mwokka eweteka laiti bweti oyongeza n'okendeeza mumugamba nti muli ba .com kati .com yoyo baimamu lubukhari basomeranga kutadooba na misubbaawo naye basoma batugamba nti imamu lubukhari mu biseera by'omwezi nga gwaka nnyo yasomeranga bweru ku mwezi akekereze akasubbaawo ake ku mwezi era n'ekyo kitabo kye bayita sahihu lbukhari paati ezimu yaziwandikiranga ku mwezi ekiro ku mwezi negyebulye n'ekitabo ekyo kikyagasa umma okusoma naddala ku bantu abagala okuyimirira mu maaso wano babeko we batujjukiza okusoma kulina kuba kungi okuyimirira mu maaso n'obako byotujjukiza kalina kuba katono ate okutula wansi n'osoma kulina kuba kungi wabula kuno okulabula okutuula obutuuzi gwe n'osoma bw'oti nga tulina sheekhe gw'osomako kyate kirimu amutawana gw'okutuula obutuuzi n'otandika okusoma ebitabo enkya n'okwata omuzindaalo okujjako ogenda tusomera busomezi biri wano nga sheekhe yabiwandiika bwati ku lwaki okutashayyaha n'osoma busomi gwe nga gwe n'ofuka sheekhe kyakabenje kubanga ebimu tojja kubitegeera ngera bwolaba toyinza kwekwasa Quran al Karim tosobola kugyesomesa ensobi ze ziba zisinga obungi okusinga ebituufu weewuunye niwabeera mu Warabu olulimi lulwe lwe yazaalibwamu lwakuliddemu lwasomeddemu alina diguli nagamba nti agenda kutuula weyekwase Quran 75% ziba nsobi alina kugenda wa sheekh kyokka nga mu Warabu twasomanga nabo nga tasobola kusoma Quran ng'ojuwulira nfu nnyo naye nga bweyogera naye bwoti wano omugoba ninga Quran nfu paka nga maze tula mu maaso ga sheekh okwa mu Warabu kati wekijja ate kuffe abagwamu ebigwe era ebimu ku bikosa umma kutashayyaha oli kuva buvyeri naaba nga yita tuddaawo n'asomaasoma ebitabo oteekeddwa okuba nga byonna obigatta otula mu maaso g'omusomesa ate ebbanga si kubukabuka okusoma ennyo ebitabo okuwuliriza imamu sheekh Uthaymeen rahmatullahi alayhi rahmatan wasa yatubuulirira lwaki Allah tabaraka wataala omumwa yatuwa gumu ate amatwa abiri omumwa guli ogwo ate amatu gali kiki nga kyayagala atuwulirize ennyo okusinga okwogera beera nnyo mu kuwuliriza yogere kitono olw'ensonga nti mu kwogera ebiseera ebisinga omwandambu bw'obeera oyogera gwe tolina kye weefunamu bali bye bakufunamu ku lwaki toyinza kwogera ky'otamanyi kati gwe kiba tekikugasa oba mu repetition kubanga obimanyi ate mu kuwuliriza osobola okuwulira ky'otamanyi n'oyongera ku yiri okuwuliriza kyangu okuba nga by'ogenda okuwuliriza ogenda kwongerako ku elimu ate mu kwogera w'otandikira okwogera by'otamanyi nga tutumya emigwa ku dduuka buleeta emigwa nga tanaba kujjamu ngoye kubanga bwe tugayaala ekiddako agenda kujjamu ki ngoye muleete emigwa tumusibe mangu emuuka emutwale butabika
kasitota niko ogera nga byogera tobimanyi otekeddwa okuba nga byoyogera obimanyi kati mu kwogera gwe kuggwe oba mu repetition odda mu byomanyi saate mu kuwuliriza okuwuliriza oyigayo ebirala byotumanyi kati okuwandiika okusoma okuwuliriza tishigana kukwata lutambi lwa sheef notula nokwata ekalamu n'ekitabo notandika okukola notisi kikina buzibu naddala bamasheekha bawola bamasheekha baffe batukolera emisomo nga giina giri ku tasallul tasalsul kigenda giddiŋŋana litwakumawano nokola notisi ezo oba tukawulidde bulungi nozaako emabega noddamu nokawulira kikina buzibu kuwandiika kusoma kuwuliriza then kati bwetumala ebyo ebisatu okuwandiika okusoma okuwuliriza kuliko akookuna akalina okubaako byomala byoyigiriza naawe okubikuuma obulungi olinebyerabira abasomesa kati abagenda okubaawo mu 2-3 tetuli mu 2-3 tiimu egenda okuba nga abasomesa balungi insha allah 2-3 essaawa zino balina okuba nga basomesa webakolera training oba badda magaribi ku muzikiti gwe waabwe niwe oli basiraamu 5-7 tewali buzibu oba badda dhuhuri ku ssomero erimu essaawa zino bateekeddwa okuba nga bali mu kisaawe bali mu practice egyo gyonna emyaka egibulayo 7 gibagweremu nga batraininga kati 2-3 babuuze nti hatondoka waliwo sheekhe yazze omulala ni waamaanyi anyonyola bulungi kumbe bulijjo ali mu field nga traininga yono bulijjo baali lida wa abaddeyo gyali mu training 2-3 abagenda okumerukayo bwe bati yateekeddwa okuba nga alina wakulira training ng'asoma asomesebwa akwata alina watrainingira so si kuvayo buvi mulundi gumu okukwata microphone yenu tolina experience kubanga olwoba nga tolina experience nioba obirina waliwo kubanga wabifu obirina nasobola kubituusa nga byo abirina content yenna mulina bulungi nnyo entuusa nga nfu abantu bebaka bebasitulo tebabitegeere training kakyife tugamba nti gwetofaayo wadde bali abantu bana naye ngaoyunkako mu maaso nobajukuzayo hadithi oba aya tofaayo ne bali boolaba batuuza abantu abangi etandika na basatu bana n'oyo gw'olengera gwe bayita mu daasa y'egindi n'eri n'eri yatandika ku kyalo wano allah ntekamu baraka practice n'egenda ng'enywere kati omusomi wa irimu ng'anaatusomesa abanne wakolera training abo bashekhe mulaba basaaza e makka bashekh sidais shuraimu balina emisiki gye basaaza nga tali awo okusooka mubaleeta awo balina gye babasanga nga gye basaaza nga training nungi naye ne kati balina kubanga wano tewamala esooka ano balwawo okusaaza pana eriko abantu bangi sayikemukwe bamala kuggwayo olyokodde baba balina emisiki emirala gye basaaza nga tali awo okuma training okuma obukugu okubanga tebukka kati ekyo kikulu okumanyiira butya ebayimuka mu bantu okumanyiira bwe mba nkutte ekilaasi neeyisa ntya okumanyiira ebigambo ebigenda okukozesebwa sikula ng'omukkola sikulwa ng'omukkola waliwo abawalimu abamu nga yita mutomubuulira ebyo sipeedi agiyita sipeedi kyokka mu maaso g'abantu tuli fena
okusoma, kuwandiika, kuwuliriza. Then ekyo somye nobako bo basahaba batandikiranga okubiika basahaba bannabbi sallallahu alayhi wasallam basonga ku muzikiti ng'oluddeyika nga tuza famire ye mujje abaana mukyala mutule wano gabawa era neyo yali practice nungi nnyo nabbi agenda okufa sallallahu alayhi wasallam kwefunamu basomesa kubanga bali bapracticinga eka nifuna abasomesa abalala abagenda maaso n'okusomesa umma kutandika mpola tofaayo insha allah kyosomye kyosomesa toyongeramu tuwirijja kubitali bibyo kubanga ati nagw'omusango omuloope toyongeramu gwe bwokifunye oba okisomesa kubanga ati okwongeramu n'okukyusakyusa bikoze kuwandiika kusoma kathiratil mutaala gy'okuma okusoma ennyo ebitabo gy'okuma ne reasoning capacity gy'okuma okusoma ennyo allah tabaraka wa taala ayinenge gyateeka mu bwongo obw'omuntu oyo asome ennyo nabanga okumurizoninga omusangamu obuzibu mwangu mugezi mugazi yonna gy'ogenda okuyita akulaba n'akugalira butunyumiza owekitiibwa imamu Malik bun Anas rahmatullahi alayhi rahmatan wasa weyabirira imamu e Madina gamuzaire omwaka gwa 93 hijiriya nga kwaitayo emyaka 83 bukyanabbi afa sallallahu alayhi wasallam waliwo akaita emyaka 83 emunyeenye eyo n'ezaalibwa e Madina ye munnamadina ebiseera byali byalimu fitina nyingi nnyo ezabakhawariiki abashia kati bakhawariiki nga madhabu gaabwe bo nga basomesa abasiraamu bagamba nti murutakibu al kabir kafir kasita okola ezambi mumazambi amanene oba ovudde mu busiraamu gemadhabu gaabwe balina mayiti bbiri ezabakhawariiki nibagala bagezese imamu Malik nibajja ku makya mu masijidi ye masijidi yeno yeya nabbi yennyini sallallahu alayhi wasallam yatuulanga nibaleka mayiti bbiri wabweru nibatuma bannaabwe bayingire olwayingira bamusanga atudde ali kwazikaati nibajjayo ebiso nibabiwanika salamu alaikum ya imam otumanyi amadhahabu gaffe gali bwegati ne bwegati ti janazatani bilbab ku mulyango wali tulinawo janaza meka janazatani bilbab ahaduhuma shariba alkhamr famata sakaran omu ku bagenzi yanywedde omwenge mungi nafa obutamiifu twagambye bo madhahabu gaabwe okola ezambi eddene eri oba ovudde mu buki eri okunywa omwenge ezambi eddene ate owookubiri yali mukyala agwe mu bwenzi n'afunayo olubuto mu kuzaala n'afa kati n'ababuuza ne bamubuuza nti abantu abo basiraamu bafudde basiraamu oba bavudde si basiraamu nabagamba nti bannange ebiso byammwe mubise wansi bintaataaganya kati naddamu nti ansa nga mubiwanise nti tetuteeka biso wansi otumanyi bwetuwa ansa gyetwagala tukutema yali abamanyi ne ansa gye baagala naye nga waagibaweera bagendagenda balangirira mu kibuga kyonna Madina nti imamu Malik atugambye bano abagenzi si basiraamu naye allah yali yamuwa obwongo amangu ago n'amanya obufulumiro yababuuzabuuza koza abagenzi badde basoma ddiini ki ke kabuuzo ke babuuza oyo omutamivu waafiiridde abadde asoma ddiini ki busiraamu
ate oli yafuna olubuto namwankani abadde asoma ddini ki muziramu kyati nzimunjagaza ansa mu mwenyini mugirina ne bazzaayo ebiso mu bye bibeera ne beesoozasooza ne bafuluma balina ttiimu ebalinze wabweru kiki omusajja atusalidde amagezi ne twetema engalike atusalidde amagezi ne twekuba engwala ye kennyini abazzeemu kiki ate alina kyatuzeemu atubuuzizza bubuuza kibuuzo ne twewa ansa tugenza okulaba nga ate ffe twetemye endobo nga ntikisoboka mudde eyo kati eyo tubimaze mubuuze abantu abo bamujjana oba bamuliro kanako twebiwanaakabuuka nti kale wamma kituufu kati ate ekyo kitu eyo nsonga nkulu nga bakulayo ebitala byabwe nga badda nga babiwanika muzeeyi tukomyewo ti ate kiki twagala kumanya abafu baffe bali bamuliro oba bamujjana jjukira nti edda abantu beddabanga bahafidhul quran edda just omusajja yeka akuuma kabaka kabaka yabanga hafizu ne babodegaadi abagalagala bonna baba hafizu nga bakhawariji bonna yahfadhuna kitaba allah yabasomera busomezi aya nabagabo muzijulize aya zino intuadhibuhum fainnahum ibaduk wa intakfir lahum muzijulize aya amanyi ne gabagwamu ne bazzaayo ebiso ne bagamba nti ffe sudda wa musajja aya ffe tuzijjuza intuadhibuhum fainnahum ibaduk allah tabaraka wataala abo boona bono oba onobabonereza baddu bo gwomanyi ate oba onobasonyiwa gwe musonyi era gwe musaasizi bakhawariji baava ku imaamu maliki naye abawandiisi baleta kiso eyo okulaga reasoning capacity ya imaamu maliki yaddukiranganga ku masanyalaze supidi kwe yaddukiranga omu ku bayizi ab'olulangwe baafiirwa akaana kaabwe waka ne bagenda bakaziike kati ne bajja bakizuula nti omwami ono yalina abantu abamumanyi bangi kati abaali bazze okukungubaga abakungubazi baali bangi mu luganda bayita abakungubazi ffe tubayita baziisi niye oluganda olutuufu be baki abazze okukungubaga kati ne bakizuula nga solatul janaaza ekifo tekibamala nga balina okuvaawo awo basembere okumpi ne limbo webagenda okuziika owali ekifo ekimala embaga eyali awo yali emu abakyala musigale ffe tugenze maama w'omwana aga nti siyinza butasaalira mwana wange ŋŋenda nammwe omwami namugamba nti gye tulaga wagendayo baami bokka gwe sigala siyinza bukyasaalira mwana wange imaamu maliki abawulira ne batandika okutambula omukyala omwami namugamba nti bwe kakutanda n'ogijja gye tulaga talaka kasita kakutanda nenkulabayo talaka imaamu maliki n'amanya nti omwana bafeeko n'obufumbo bufe nina okuyingirawo nga imaamu omwana abafuddeko bagenzi wakati mu kumuziika n'obufumbo bukoleki bufe n'alagira ne bawulamu abantu abamu abakungubazi bagenda kusaalira wano ona tujja kusaalira eri of course abamaze otutaasa abakungubazi abamu muteeke rivansi tusaale n'abakyala bali bafuna omukisa okusaalira ku mugenzi abala tujja saalira wa tiyedda ku mwami waayo mukyala muleke nagamu yagamba nti kati bano mbakoledde ki okutaasa obufumbo bwabwe era omukyala olwasalira omwana we nawe giribabu yawetedde erika tuula naye yali amugee nti siyinza butasaalira kiki mwana wange muwoza mbu mugenda kusaalira eri nja kujjayo
wewunye tiyatabaganya bano babiri yakola kikina kuleta kutabaganya kwabwe waka yali abawulira nga bakayagana nakozesa obwongo bwe mangu nnyo nalaba nga lwekino okolebwa so omulalaga nti obufumbo bufa gufe binkwatirako obwanzi nze nabawoowa mumunamanyi baleta ebifaananyi ebifaanagana ng'ebyo bingi nnyo siku Imamu Maliki yekka n'abalala bonna okuba nti obwongo bwatiranga okuyiya speed naye biibnihi tabaraka wa taala kathirat al mutala okuyitiza okukola ki okusoma ennyo ennyo insha allahu tabaraka wa taala kireetera binadamu ono okubanga aba ne reasoning capacity ne understanding capacity okutegeera amangu okuyiya amangu ate nga ayiza weŋŋamba okuyiya kitegeeza nti ate kuyiya bibyo kyentegeeza kutegeera mangu kyekyokukola mu kaseera katuufu kubanga atolaliwo waliwo empaka nyingi nnyo ku kigambo ky'okuyiiya mpaka z'amaanyi nnyo ezikudde n'ejjembe wano mu Uganda ekigambo ekyo kale tukubiriza esooka omwoyo gwange nze kennyini kama kwogera naawe ne nkukubiriza nga bwe tusoma fenna kubanga tusoma fenna ili tusoma fenna ilimu ebintu ebyo tubyetaaga kuyitiriza kusoma kuyitiriza kuwandiika kuyitiriza kuwuliriza n'okubaako okolera ka purakitisi ng'oyimukako mu maaso n'obaako ebigambo bibiri bisatu byojjukiza ekyo kikufuula okuba nti experience ekula n'okumanyira ebigambo ebituufu ebikozesebwa mu lujude olimu okuba nti ojja kuba mu kutofaayo okubawo obukubi emimbali eyo si yakusaaga osanga omwana atudde ku mimbali naye ng'okugula okumu kuli eno okulala kuli eno abantu bazitemu buzitamibwa ati oyinza okuza ali mu nteeze oyinza okuza ali mu nteeze naye nga batudde awo mulimu bajjajjabe mulimu nga mu myaka gye balina gw'oba kazzukulu zino sinte tula bulungi tuula bulungi olw'ebituti byebazimba emimbali ezo bagenda bazizimba ebyo ng'agwa eri abanga agudde mu bitebe abagagga gye bagwa kyokka yogera n'abantu gudde eri yenna yeesigamye okugula okuma kutadde kukunnaako bano be bakama abo bano bawe ku kitiibwa lwetula bubi bw'oba okweyeggalawo ddalasa tunatandikirawo olulala okusinga okututusitamamu n'otula bubi n'ogwa eri mu bitebe na awo ebigambo by'okozesa entuula ennyimirira akutte mu nsawo waliwo gino emizino gye basiba kunowe bati okukwata mu nsawo naye tebabakubako ku migo ng'oyogera otya n'abakulu ng'okutte mu nsawo ewamuze ekyene nga tojja kulya mmere kwolu tojja kugirya oyogera n'abakulu ng'okutte mu nsawo gwani kutte mu mbina bina temutera kulaba obutambi kati ebyo byonna byonna gy'okoma okuyimirira awo ogenda ofuna purakitisi nomenya ennyimirira entuufu oba otudde otya ebigambo abo nno boolaba aba leediyo bakoppa ffe kubanga mass communication entuufu egiwa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mass communication entuufu egiwa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era olubeerera mbaddiŋŋaani mbagamba nti olaba abasajja bakula ku leediyo buli kaseera akujjukiza nti oli ku leediyo bagiyita linnya bwe bati eri ku kikumi bweti frequensi n'ajogera n'emmoto yayo bagiyita gundi si bwe guba buli luvannyuma lw'eddakiika musanvu ku kkumi alina okiddamu eyo sitayiro ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyo esitayiro ye buli bw'obeera mu kutuba buli bw'obeera mu ddalusi buli luvannyuma lw'eddakiika musanvu ku kkumi
jukiza wetuli bane kutuba ya feyulu alilo kugula kugumi ikiriza kugumi ikiriza asabr kuruwachi waluwa abaze nga tibata andise na yore nasuma okula kuredio baku ganti waluwa danyola nyola redio ye nagwa kumukutu ogo tamanyi redio shiba jita batia tamanyi ya muriko ni ya ulidimu ogila bulungi na sigalao kwenye nyi ya manja kutagama njigo presenter woyugori na iya ni chovula mteka elago utachikula wanzo kugoba wakati weda chika musambu kukumi nga kuwa manja garedio mtu ukulize vya mipira ili kuna ukulia angadamu wa geogra frequency redio mbuti kizi kavumbeza mikutu na yungula kwenye vitali ikobyo na eri ayia wakula senti ili wakame baganti aha ayo mkosi kati nadayo mbibye na adamu na akujukiza ili mchimanyi nti hadithi zimu nabi sallallahu sallam yishire shidinga na minundi emeka isatu mass communication nzira gino bitu kam ngano bakopene byaffene babiteke byenyinyi bajambo ja hadithi bajambo ja aya ne bajamu ni batikamu byabo bitikamu mungereza ni wandika mbita bo library bijut is a mass communication byaffe tuifena era ku ndeeri agalawo necho kibadde ku redio bagiyita bwe bati nebwe bati frequency yayo bwe eti okutu bwe kuti nankanyakanya na nze abadde akuweereza nze gundi bati ne gundi wano kale tunabalaba omulundi omulala nagalawo kutuba yaffe bwetu bwebadde tutambudde ku bugumiikiriza alhamdulillah twogedde ku bugumiikiriza ng'ogalawo rifena eshi bayita okuba nti omuntu aludde mu training and experience akwata class nga n'ataalinnyako ku ssomero bwafuluma awo n'agenda bamuze wedda muli lidda awo tubadde ku muzikiti tubadde mu juma bo ebisajja ayogedde ku ki ebiseera ebisinga bamubuuza kutuba ebadde ekwata ku ki nga tamanyi tonenye oyo eyagitunze yaliko obuzibu tatugambye obwedda tatujuukiza taggaddeewo na munama gw'abaddeko eyatunze kutuba baba mugezi buli agenda ofuluma awo tayinza butakuwulira kye babaddeko nga kigaana kiti kubanga mu kutuba muka akiddemu emirundi mukaaga yali yakyanjudde ne tutambula n'akitujjukiza ne tutambula n'akitujjukiza ku end naddamu n'akitujjukiza n'afundikira nkategete kugenda ku ziredio zonna buli kaseera baba bakujjukiza erinnya ly'omukutu ogwo si muzannyo nti komedi batalina byakwogera lyetteeka akuume nga muli wamu tuli wano mu studios omugenyi waffe yegundi twogera ku kino ne kino ne batambula n'addamu n'akujjukiza nteeka bulungi na ebyo ku mimba lyawo training kikulu gyokoma ku traininga insha allah gyokoma okubeera omuteeketeeke ate buli obeera omuteeketeeke fetukuganyirwamu maama fe tuba tugenda kuganyirwamu kubanga buli kimu kibeera mu giraasi ogenda okumaliriza okwogera nga tukutegedde bulungi kubanga buli kimu kirimu ki mu glass tetugenda kutunula mu kitabo leero saafunye budde buraja nadde bize nnyo the whole week tetugenda kutunulako mu kitabo kyaffe blog maram tujja kukiddira wiiki ejja inshaallahu tabaraka wa taala era nja kusaba buli muyizi waffe ateekeddwa okuba nga ali mu gurupu okuba nga amanya incase tufunyemu safaari nga teri dalusu tuba tujja communicatingira ku group oteekeddwa okuba nga oli ku group tuli fenna singa tufunamu safaari kubanga safaari nazo tuzeetaaga
tetujja kutula kusomera busomezi wanooka n'abalala baabagala ofunamu ku ddakisu ate olusi zigwawo bugwi ate twalaba nga bwe tuyimiriza safaali zimala okuggwayo ddala lusoyimirira kiwanvu ali bateekeddwa okuba nga okebera ku gurupu oba ku sande tunaasoma bwekiba tetusome kubaku communication nti sande eno twetonda tebajja kuba ddalusu bwe katabaako tukomunikaeti nga weetajja kubaayo bwolaba tekaliiki bajja kubaayo kyala kubanga ati nabo bayinza okuba amasimu tetuna kye twalabye ateeka ti tiba nina communicatinga lwetajja kubaayo wabeera communication oba tuli communication ebyo ojja kukola ki kubaayo insha allahu tabaraka wataala kale tugendagendako mubibuuzo n'ebigambo ebyo ebitono njagadde tume kuviiramu awo naye nga neebaza nnyo Sheikh Malidaadi fe bina bituwandiikidde tubiisaako amaaso waliyo insha allah omulembe ogujja okujja bagwe ku golo lyono ate si feka abasoose batugamba nti imamu Ibn Maja al Qazwini Ibn Maja awandika Sunan Ibn Maja teyawandiikira ffe ate ye imamu Ibn Maja yali alaba hadisi zeyakuba tubazikyalimu yagamba nti kandi aba hadisi zange zenakuba tuba nkyazirina mu mutwe natandika okuwandiika hadisi ze n'amaliriza n'ateeka oluvannyuma bagenda okukebera nti wei bino ebintu nga bya mugaso so tugasa kwe kufunamu sunan sunan Ibn Maja imamu Ibn Rushid al Hufayd yatuwandiikira Bidayatul Mujtahid kya fiqhi yali akebera fiqhi ogwe yasoma oba akyamumanyi kandi ebe fiqhi wange nasoma waseeka wange oba nkyamunjukira nawandika emijaladu egi emijaladu egi olwaliro ye syllabus ya university mu kuliyatu sharia buli mujaladu mugusomera omwaka gumu gumu gy'emyaka emeka naye nga nyini kuwandiika ebyo yali akebera mutwe gwe alabe oba fiqhi we gwe yasoma akyamujjukira gwe yasoma wa sheikhe we n'atuwandiikira ebintu ebyo nga si byaffe bibye yeekebera n'asula eyo mu kitanda kye wansi bwe yafa ne babigwako atirabayirimu ne babitwala mu gyebaprintingira kati olwaliro esirabasi ya university eyawandiikibwa omuntu accidentally yali yeekebera bwekebezi aloba yirimu ye gye yasomebwa seeka we akyagijjukira n'atuwandika emijaladu emeka bwe mubanga muze wange mungambanga nenjibalaga weegiri awo bakita Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasir li Ibn Rushd al Hufaydi takiwandiikirangako umma eno n'olunaku n'olu yali akebera mutwe gwe naye weewuunye kebera bukebezi mutwe yewandiika empapula bitaano bitaano emirundi yena zemmeka 12 nga talina watunudde ajaba kubanga buli mujaladu gulimu peji z'ebikumi ebyo gyekiri ekankiina naye buli kantu yakawandiikako okuyigga okulunda okusala ebisolo jihadi buli kantu yakawandiikako ate mulayi kati kitabu sala n'awandiika n'ateeka navuga nti sala ngimazi ngenzi muzaka abo baali bannaffe abo bantu ngaffe oba baalyanga byuma si bamayuuni ngaffe ge tuli bakita Bidayatul Mujtahid ng'olugenda bw'oti e Madina bw'oba ogenda kusoma shariya ky'osooka okugula bwe mbanga muze wakanja kibalaga kyasangukako n'ebigambo kikwata nnyo anti oba okiddingana nnyo kibeera mu ngalo kati we yakiwandiikira mu biseera ebyo bali tebakiraba mugaso gwakyo ani addamu oyo drama yamala kufa n'abalijimye ne bafa naki abalale bakivumbula bagamba nti buno bugagga ono golodi yennyini kwe kukijjayo bakiteekateeka bulungi nekidda mu fomati mwekiri kati kati ensi eganyirwamu ekyo kirungi nnyo nnyo mu mirimu ya fiqhi naam Sheikh Malidaadi.
ويبقى بعدين قدم جينو سمي ولي اي انا حديث جاغا جيتاندي سنايو نومي بيغامبي بيونغيديم تجيتم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عليكم السلام حديث غامانتي ايبكو صحابيتي وابي بدردائي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه وان الملائكه لتضع اجنحتها لطالب العلم رفعا بها بما يجتمع وإن العالم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء حديث هنا نبغى نتيم بامف إن جيفا إن أبي رجع توتولا صلى الله عليه وسلم إفاكو أبي دردا عامر بن عويمر من يقى أبي دردا يا عامر بن عويمري من مدينة أصحاب الجليل المجاهد أتنغى عالم الفقيه أتنغى مفتي ويا أبي دردا مجاهد أتنغى عالم أتنغى مفتي إليكم مفتي في مدينة أبي دردا رضي الله عنه وأرضاه عامر بن ويمري الأنصاري وبزاري في مدينة ني حديث يا جماعه ربنا النووي وقت مجوك تجوكس تواجه سما 40 النوويه اجريت يحدثنا يتولد كو فضل العلم وانكيزو يقسم يديم يشكر يشيريم انكيزو يقسم اكي ايه ربا تانكا غانتم من سلك طريقا يلتمس فيه علما omuntu ateekawo ekkubo n'atema empenda mwagenda okuyitira okufuna irimu ateekawo amakubo okutema empenda kugula bitabo makalaamu kutambula genda wanaasomeranga irimu byonna ebyo kuba kutema mpenda man salaka tariqan liyaltanisu fihi ilmu kyonna kyoba okoze kuinza okuba kugula flash kuinza okuba kugula cd eyinza okuba data kati nga baganda affe abamu abali emitala w'amayanja nga bo basomera te ku online era neyo data ebampenda nga gyotemye mu bugenda okuyitira okusoma ilmu tuli fenna sahala llahu lahu tariqan ila aljanna الله تبارك وتعالى نياجي نموان قويزا كو يوم القيامة كبو إليجين دمو جانا أما نيجا نغوتي كم كويفو بي كتولوسي كتنغا الدروسي يفين أبان تماني بادي باكيرا كوي باكاكو واكسان دي أبان بافا والا أوليد توينو ميزي يدي أبا نكاسكي نيو نموغانا غافوغا بيشي wali bakubiranga obutayimbwa abavuzi ba pichi nimugamba nti sebo nsigenda kujja nakaseke kukuziika enakaseke gumanyi ashuka naita mu lusalu naita ku nkoma naita mu bugga ne pichi kusawa ezo kumi ez'ekiro nenga bagenda kukukuba omutayimbwa ogu baba kuba omutayimbwa bagala pichi nimugoba nimugamba nti wakiri katufune data osomereyo ku online
ekyanne unsanga tugino tuka ku masjidi wano kusubuhi nga mwali yasinga ngo okukera nitwa mugoba mudatsu titwa mugoba nti tumwagala twatira obulamu bwe ate ebiseera ebyo wano bakatindiza bagendeza nga bakuba ennyondo ku picha ezo kubanga ennyondo zawetaaga mmeka egi wala bakusasire n'owona oba gikukubira tuddayo okutegeera biriwo litegeera wayise wiiki naye amaanyi ago gonna g'oteekamu Allah tabaraka wataala akusasulamu nakwanguyiza kuba oligenda mujja naku yomulkiyama amakulu buli anoonya ekkuba eryangu okufuna ejjana gweyongera kutema mpenda zifuna irimu nga bwe tukimanyi nti gyokuma okufuna ilmu ne takwa nga Allah bwatugamba nti innama yakhsha llaha min ibadihi alulama abasinga okutya Allah mu baddu be bamanyi lwaki abamanyi basinga okutya Allah eno irimu ebongera mubategeeza nasali sala ng'agisala mu butuufu kubanga asomye n'ategeera nasiiba lamanzaani ye ng'agisiba mu butuufu kubanga asomye n'amanyi ebagisiiba kati ennaku zino tuli mu kuteekateeka bagenda Makka agenda okukola hijja asomye bulungi emikolo gya hijja n'agitegeera asobole okukola emituufu kyagamba nti innama yakhsha llaha min ibadihi alulama abasinga okutya Allah mu baddu be bamanyi damu hadith naam yagamba sallallahu alaihi wasallam damu jitandikira tiyakulu man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna wa innal malaikata latadau ajnihataha wa innal malaika latadau ajnihataha ba malaika babutikira ebyo watiro byabwe kubasumi ba ilimu okubuutikira okwo nga bulaba enkoko bwekola obwana bwayo enkoko tugimanyi mwana watu kyewuunyisa oba nzungu oba ŋŋanda oba mpalabu Allah yagitonda bw'atyo zirina kalakita eyo singa ensi esinga nti weeba ennyogoze ekola ekibulangiti abaana ne weba erina 30 bajyamu lumu afuna wayingira n'abuguma kati abantu batudde nga basoma yirimu bamalayika bajja ne bababutikira era kyobola mu kusoma yirimu kiyitamu okutuula amabanga era basabe balinga batudde mu yirimu nga basoma nga bwete suka n'ogi bakasukako bwoti ozamu waliwo omuntu ogwo so si wano waseemu wano ate omuntu oguyiseemu kati ate wano waseemu wano ate basatu bagize bo babanga wamu bwe bati banga bamalayika bamalayika ki bamalayika sayahina fi lard abeetolola mu nsi munu bamalayika muno bapatrola bapatrolinga bo Allah bateekamu nga batambula kutambusa badda muno badda muno badda muno badda muno era beetera okwetaba mu jjuma beetaba mu swala ze tuba tulimu wonna weba bagisanze tuli fenna waliwo abo bo nga bo bapatro bali buwezi mu duniya omulimu gwabwe gwegwe kupatrolinga takwatako talina buzibu naawe si yajjamu omwoyo si yagaba liziiki si yataji mu bikola ki byonna yo gugwe kutambula mwebali babikite bateeka bafuna era kyolwa darusu ya kino ekigambo mumanyi omu yatugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama alinga eyamanya nti bagenda kukolayo online darasa aba online tebafuna ebyo aba online abafuna ebyo ebatuddeyo mu darasa eri live abatuddeyo mu darusu eri kiki eri live kubanga mukafo wotuula nga darusu eri live baraka ezibeerawo si ze ezibeera ku wa online kubanga ba online abamu ateekawo essimu ng'ayoza bintu concentration tebayimu ateekawo essimu ng'agolola ateekawo essimu nga ali ku kompyuta ye enebya typinga tulifena
Saata atudde mu dalusi tuyinza tutuula awo mu dalusi nga bweyuza engoye ekisoboka bwe otula mu dalusi oba otuddewo wenna na aga nti ekiddako kigaa nti rafaa bima yasnau wa inna rifaan bima yasna rifaa wa inna alimu wa inna alimu ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض فإن العالم ليستغفر له من في السماوات والأرض ومسلمي وايرم بلشتون ده كده مقرون موسي كم سبيلا ولوك سنا بيأكلا يبيتون ده بيلي مقرون موسي يبيتون ده يونا نبياتو جنبي صلى الله عليه وسلم لا يستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في الماء مبكى نيشي نيانجي كيلي ممز الحيتان شكو زيسيبوانك واتكيزامو تنيانجا ولوسني واتكيزامو لقواتا لقواتا مماني الشاك أقليا جنيانجا أقاكولا غشاكا غوير ونهو ويرو يسنغ شاك Uwele yisinga shaka. Uwele jibaita lukwata. Uwe kwenyanja gunene nyo. Gulinga kedi. Hatta alhaitan filma. Umusomi wa ilimu. Bulishimuchi musabila. Ensene ne. Echienje. Ensoela. Ebili kurukaru. Ebili mumazi. Waganti mamfi samawati wal aruf Muguru waliyo tumanyofi wa malaika Ndiwa malaika Baba sabida Umusomi wa ilimu kusima vya akola Luachiba musabida Olinso nganti agenda kulaga abantu etala Abafu kwetala Wakati mchizikiza Umusomi wa ilimu Yetala ya fe Mienzikiza ikute Yatumuli siza Netulengela haramu Netulengera makuruhu, netulengera ebiri wajibu, netulengera ebyaziyizibwa, netulengera ebiragiro bya Allah, yetali emulisa eki. Omusomi wa ilimu. Amakulu waba taliwo tuba mu nzikiza, tolaba haram na halali na biki byonna tolaba. Kiba kitegeeza ojja kutomeratomera ebituufu n'ebitali. Tuli fenna? Kasobola buli kimu kimusabira. Ekiri ebiri mu nsi n'ebiri mu ggulu naye se we malayika okusabira mu byonna byonna ekirimu eky'omutawaana ye malayika okusabira lwaki talina zambi talina zambi la yasuna allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun bemalayika tebaina mazambi tebakola maasi tebaina bujeemu mu bitendo byabwe bye balina bo tebagwa mu mazambi Kanyo malayika basabira omusomi wa ilimu hatta alhaitan filma nabinali tanaga nti mpaka n'ekyennyanja mu mazzi eyo mu mazzi waliyo alam ensi nnamba eri eyo waliyo ebitonde ebibeera mu mazzi eyo wansi mu mazzi nga teimanyi nti ate ffe gye tuli eno nga byo birowooza allah yatonda byo byokka biri eyo kudigida kuli eyo nga tekimanyi nakumanya nti naffe gye tuli Aina feje tulieno, tetuma nyinti waliwa ala mwedeyo. Dr. Jabir, yali nga sumesa fiqhi, ya sumesa mwako kusoka nogo kubili. Nekati yafa, Allah msasili, yali muzei. Nyinga simu angu, yali musajja mukambwe nyo, nyo, nyo. Nga akira nyo, nyo, nyo. Nga atai na ibada, yali musajja musinza wa Allah tabaraka wa taala. Ngaate muzeyi ninga lifiti banga tatula asumisa imiride mpaka niye tunimiza rumu emeli zaali satu nga zitwala mafuta ziva mu ggwanga lya Saudi Arabia yali ekulembere nefuna obuzibu zino nezijitomera yafuna obuzibu babali bebasa ekiro nga zitambula bakiki ekyaliwo
yali akulembera yafuna obuzibu n'ezikira n'esiba ziri n'ezikola ki nezijitomera nezaabika mafuta ne gayiika kati bwe bannassayansi baagufula mu gomyo kubanga ebintu byafa ebyafanga nga bidda kungulu tanikwakino ate kiki yalabbi ne batwala bakikebe oba kino kiki ne balaba ebitonde bya Allah byatalabanga nako ebibeera mu nyanja eyo kubanga mafuta gali mangi eri eyo ebintu wegayiika byafa bingi niye bannassayansi bo nga bali mu kusikayo batwali mu laabu zaabwe kino kiki nga tekirina maaso kino kiki omwagulisa yudiki kino kiki bwe byafa eyo wansi mafuta gabireetera obuzibu naye agaa nti okumanya Allah alina obuyinza mu kaseera kafunda ennyanja yali emaze okweyoza nga wonna wateredde yeyoza bulungi niwaterera mu kaseera ako waliwo ebyafa bye bajjayo nga bukyabepanga baddayiva baabwe abo balina baddayiva baki bali babirabangako naye nga gyebiri eyo bitonde bya Allah yateekeyo emaali ye eri eyo briefena kati ennyanja erimu ebintu bingi ennyanja esinga okubamu ebintu okusinga eno ku lukalu fesi tulina tetulina ebitonde ebiri wansi mu mazzi awo yasuka nabikolera kati zimu esheni zezo enene bimulimu leya satu waliwo leyafe wetukoma binadamu atasukawo ewaddako nzikiza tolaba ewali ebyayo nabyo byo biraba then wabeerayo bottomu eri zereyezi mu nyanja eyo oyo gwe tukubako ekifuba yakola ebyo gwe tukubako kiki fenga bwokkayo bwoti olina wolina okukoma tosukawo naye ng'ate amazzi gakyakkirira gekyeyongerayo awo wegafa kweyongerayo wali ebyayo فتبارك الله احسن الخالقين يا يوكنا الله تبارك وتعالى يا توندي بنت بنو توندي نونجي لا كوفي تتشماني انت يا يوكنا كاتي مسومي وايلي مو يبيو نبي مسابيرا بيبو سابيرا ايغريزا بانتو عقيدة لا اله الا الله تسمى مقصة النبي ابراهيم عليه السلام وبسلوه كمتوكا كمديرو قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين ميتينج يتيسا انتم مقوم يكون مديرو شتونزا بتاتا سبكتون دباف نيمو بفونز بياليكو چوتو كولين مزوم مساكو ebitonde byajja nga biyumirirwa okwokya omusajja asomesa la ilaha illallah era nga bitetenkanya bizigiza omuliro kubanga Allah yagamba nti kuni barudan wasalaman ala Ibrahim muliro gwe beera munnyogovu obunnyogovu bw'emirembe ku muntu ogwo yekka yali awulirwa nti omuliro tegwokya ebirala byonna nga tanuulu ala Ibrahim yekka ebisigadde yali tanuulu yali awulira nti guno omuliro tegwokya yali ogwo nabiyullahi Ibrahim alayhi ssalaam ebisigadde nga muliro naye mu isiraeliyaati batulaga nti buli kitonde kyagezangako okujja kizikize omusomi wa irimu naleme kujja ayigiriza la ilaha illallah ajja abantu ku shiriki hatta n'ensowera ng'ewandamu otulusu twayo n'okunkumulamu amazzi gaayo omuliro guzikire naye ng'ensowera ne kando teyinza kugizikiza kakando bwe kati tesula kazikisa naye kiki ekisa kyalina ku musomesa ono wayirimu bal kati ate ogwo omuliro bwe gutyo ensowera ebyenoonya kufa bufi bagenda gisikayo obusisi bati okujjako wazaaga kibaita ekinya
mubitonde byonna kyo bwe kyasembera kyagamba nti kaasirire tumuwone la ilaha illa allah byebiki la ilaha illa allah byebiki kaasirire tukoleki tumuwone jjukira nti ziri zaalingu enduli wazagwoyo ng'aseesamu buseesa n'ebigere bye naye kigambibwa okuba nti eri ku sayizi eyo eri ku sayizi neneeko nga yaagoonya ngasobola okukwata ekiti n'akisindika kubanga tayimu etuuka nga oluku lufulumyeeyo mu muliro nga bw'olwongerayo bwe lukola amakulu si bwe kuba oba temufumbira nko ku nku tayimu etuuka nga n'okuseesaamu nasibwako laana ne gye buli eno kyenjagadde mu kiso eyo nabbi Ibrahimu alayhi ssalaamu yali munnayirimu nga buli kitonde kimulumirirwa kirina simpathe gyali wadde nga byagezaako okuzikiza omuliro munda bye yaabyo byo omu ng'ataddemu amaanyi ge era olaba tubeera wano olusi munaffe naafuna obuzibu baga sheekh gundi baamukutte buli omu olaba ng'alumiddwa naye nga tolina kyakikolera okoma awo osobola ojja kulaga nti olumiddwa naye tolina maanyi gasukka amuteddeyo edduwa ne bamuteerayo alla amutaase bambi ako kamala kakulu kati omusomi wa irimu ebitonde bimusabira ebiri mu ggulu ebiri mu nsi mpaka ebiri mu mazzi naam amagamba nti wa inna al alimu ala al abidi wa inna al alimu ala al abidi kafaduli kamari ala sa'iri kawakibi nabi sallallahu alayhi wa sallam nalaga ekifaananyi ky'omumanyi wa inna al alimu ala al abidi enkizo omusomi wa irimu gy'ayina ku mukozi wa ibada kubanga ebintu ebiri bibiri waliwo abakozi ba ibada nga bamaanyi mu ibada gubeta abidi abidi ddala ddene teritukkako gwagamba abi tagamba abudu silevu ategeeza ayina kathratula ibada ibada enyingi bw'aba ayogera wano ku ibada ayogera za sunna si za faraba kubanga eza faraba fenna twenkana seka sudaisi asala eswala mmeka olulegwe eza faraba twenkana bategeezamu za sunna era fenna okwetolola uganda twasiba ennaku 29 eza ramanzaani niye okuva ramanzaani weyaggwa si twenkana twenkana yirwaki mmenyeka abatudde wano fekka twenkana zetwakaddamu okusiba oli nabatamazeeko sitati gyebali nga zabalini wali abamalayo dda sitati ne bamalagala n'endala ne basibaninaku enjeru nga bo badigida budigizi waliyo abalala nga okuva etwava mu ramanzaani taddangayo okusibayo wadde n'olunaku n'olu kati al abid omuyitirivu wa ibada gwe baboogerako bategeeza munnawaafiri ibada ezaki eza sunna kubanga eza faraba twenkana na Abubakari Siddiq radiallahu anhu yasalanga eswala ezi eziri wajibu tano naye okusingana kuli mu bya sunna kati okuva twamaze okusala isha eggulo ekiro twakaddamu kusala subuhi naye waliwo abalala bongeddewo endala awo nga zitahajudu tezamuyiseeko ziwitiri kabuliya ya subuhi yagisise tahiyatul masjidi ya subuhi naagisikayo waliyo nga ye okuva twavudde ku isha yataddewo subuhi yokka kati abidi gwe bongerako ye aba amaanyi bwagajja mu faraba nga gayingira muki mu sunna kati ate al alim kubanga yagera ku wakati wa enkizo omumanyi wa irimu gy'ayina kuwa wa ibada nabbi sallallahu alayhi wa sallam yageraageranya owa irimu kuwa ibada ng'omwezi kumunyeenye bw'otunulira omwezi kumunyeenye omwezi kukubalaiti nnene
neshukula gomu nene olengi nanga mnene kuchi mnyenye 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 buwenga butala tala butini buwe butimasa na buti yomwezi buwe buti amakuru umusemi wanyiri morubele la aba alengele kikama angu kechisoka alengele kikama angu emigaso je nkubu tulengele umwezi kumunyenye alengele kikama angu singaba akoze nsobi era umusemi wanyiri mbu akole nsobi akosa nyo akosa nyo kuruachi anti mulengele mangu era bamba kufula bujulizi kakati gose gosinga seka gundi kwe yogiraji akubuze ekibuuzo eki gwe osinga seka gundi esoka yaina na PhD anse eriyeji timuna musimusinga kashirika mfe twa mulaba nga akola kino gwe go mwezi gwa kulengerekese kubanga go esoka munene ku bumunyenye bwa bufuse bujulizi era bwese mbesewa niyo mugamba nga seka gundi si aya Qur'an seka gundi si hadithi seka gundi oyo muntu aserera singa kugaye ndigo singa nabbi awabamugamba ya justice of law ne seka gundi muntu atanwa aserera tusigala na ye ebanga lya mulanga tana naserera lwaba aseride ekyo nga tumuga nti ekyo nedda tuyifenna nabbi sallallahu alaihi wasallama yageraageranya omumanyi wa irimu n'omwezi olw'emigaso gye gulina ekiro mu nzikiza yageraageranya omwezi olw'ennengereka gye gulengerekeka ate mu riwaya endala yayogera ku mwezi ogwo ngayogera ku mumanyi nga gwonna kumaze okugira ennaku z'omwezi 14-15 awo ennaku enjeru omuganda agamba nti n'empiso giraba okumanya gwaka n'empiso gikola ng'ategeeza nti layiti eba y'amaanyi ekiro mu nnaku ezo 13-14-15 guba gukuba nnyo ye mmanyi wa irimu yetala ya fetu mulisiza wakati munzikiza nabbi sallallahu alaihi wasallam yafana nyumanyi wa elimu n'omwezi kubanga yagendo tumulisiza tulabe twagendo amulisaki tulabe halal tulabe wajibu tuzikole tulabe haram tumwe wale kubanga obo olaba tulifena butwali ngebwara kwe bamashehe watugamba nga mwino gula dush dish bazita dush warabu bamashika honga mwino gula dush tuze ntirwaki nti kati bumudda yeka mujja kwera biro warabu tumina mubogera nabo mbiringa mule bale okumaudi yakechi warabu ako ne misomo nachi abalaga nti biri haram dush ekunganya ebise gune okulaga mu nyumba yo togula dush nikukunganyiza bikakicya yenna yenna ne leta awo wenyiga bunyiza remote wote kati nga bomba ganti aha mugule kudishi zije paya mbako kuigoro obutera bila luwarabu kubanga bomalu kubamba warabu eyo no wanga ati abantu emyaka 3 ena speed kwa lyo yogerere kendera kubanga lwa okula ki practicinga ne ungijwa lutegera mu lugenda lunafua nation dwachi ndese dush dushu kukunganyiza dunia yunani wajukulaga ku TV ya ngabu laga mbwenzi kukunganyi chitanga so nga te dushu ni mwipi gase ila wapamanyuru warabu kubanku baku ulusi ya miso muna iji katishava nabi sallallahu alaihi wasallam afana ganya omwezi omusomi wa ilimu ate abakozi ba ibada zokka n'abafanaganya obumunyi ibada zigasa goweka ate omusomi wa irimu avaako ebirala olina aleka haramu olina aleka najumbira kino najumbira kino niyo wa ibada yegasa yekka so nga n'emmunyenye za mugaso kuggulu awo walaqad zayyanna samaa dunya bimasabiha wajaalnaha rujuman lishayatin
ekulu ly'okunsi naliwunda n'emisubbaawa. Eggulu ly'okunsi naliwunda n'emiki. Walaqad zayyanna samaa'a dunya bimasaabih. Egimu ku mirimu gy'emmunyeenye kyakwewunda kyaggulu. Eggulu eryo lirime kubeera ddaalo mu budde obw'ekiro, kubeereko obutaalataala. Waja'alnaaha rujuuman lishayaatiin, era n'emigimu ku mirimu egimu emmunyeenye egyo egikola okuzzaayo shaitaani eziba zambuka. Egyo gyegimu ku mirimu gy'emmunyeenye. Mu Qur'aani yatulaga emirimu esatu egy'emmunyeenye. Zinatu ssama, kyakwewunda kyaki? Kyaggulu. Ekyokubiri rujuuma lishayaatiin, ogoba sitaani ezigenda kubba mawulire waggulu. Ekyokusatu nakitugamba mu sula endala nti wabinnajimi hum yahtadun. Wabinnajimi hum yahtadun, abatambulanga ekiro mu malungu batambulyanga ku munyeenye okutuuka gye balaga. Batambulyanga ku munyeenye batya baabanga baazira. Esooka eddungu eriri eri eddava ku lino tosobola kutuuka gy'olaga, kiba kintu kiri open bwe kiti. Tumanyi nayo gy'ova, tumanyi nayo gy'olaga. Oyinza n'okumaliriza nga oweze gye wavudde. Kitwale ng'omuntu ali mu kibira nga temuli kkubo, anaamanya tagyalaga. Gubira gunene guti. Nimwe muzze ku mulembe. Lumu twali tuva mu ddalasa n'omwami omu bamuyita Haruna Mwazinyi. Tuve eyo Masaka, tuli mu kamotoka kaffe. Nangamba ekigambo, nangamba temina kyemulabye. Dawe tuli wano. Empologoma yabeeranga wano naye ng'ogimanyi, nga wano wasalika. Tulina we twali awo ng'esalirizo ekyazanga. Wano waabanga empologoma. Naye kati gwe oli mu motoka tewali na kinnya ate oyomba. Gwe nguudo mbi. Yali atudde wano saidi ya wano nga nze mmuvuga. Agamba nti wano nga muna kuyitawo nga muli bangi ate ku bunkenke, kubanga de muli bangi ye empologoma togibuulira ebyo. Ejja n'ejjako gw'ekoze ki? Kati entambula z'edda zabanga nzibuzibu. Abaatambulanga edda eshiro emmunyeenye ennene we yabeeranga baali baziramba. Ennene bw'etyo eno awo gindi, ennene bw'etyo awo mubende eri ya 44 kati nga batayiminga munyeenye gubaawo. Weewuunye bwakyanga nga batu nga beebaka, bwe buziba nga baguba munyeenye, bwe bukyanga beebaka, bwe buziba nga baguba munyeenye paka kutuuka 44. Zintambula zibatambulira batambuzanga ku batambuliranga ku zimunyeenye ezo. Yahtadi biha man fi dhulumati lbahri walbahr, hatta nabatambulanga ku nyanja ekiro munyeenye zibagobanga. Abalunnyanja abaliroko, abalunnyanja be bakola ku mazzi baita balunnyanja, mumbaita bavubi. Oluganda olutuufu babeera balunnyanja. Ekiro singa baba bajja kiro okugoba, eryato nga ligenda kugoba, eri ku lukalu walinayo kubayo omuntu alina tooki n'agikuma bwati, kaliwo bagoba kalayiti ako kake bagoba. N'omala omubajjako khalasi baba wedde, bajja gwa mu njazi, bajja goba ewalala, bajja sanga obuzibu, bajja tomera. Wabaye eri alina katooki akakuba bwati oba katadooba oba kaki, kati yuno katageti nga bwati n'atumiza we eryato bwati n'aleeta kati kazikizi. Bukazikiza babuze abagenda kubula. Naye tulakuba ebyo biriroko
ziri ensi ezaakula ate tebakula batyo babasa ekinga ddala kitu na kibuli kimu naye kati niwaffe mu nsi zino ezaffe era nga bwezimanyi third world buli kimu kyonna kiba namba satu soma hadith anti wa inna al ulama warasatu al anbiya wa inna al ulama warasatu al anbiya wa inna al ulama warasatu al anbiya katwano kwe katundu ke twatandise nako katogera daruswe wa inna al ulama ayogera kuba manyi ayogera kuki kakati obuzibu bwe tufunye bwe buluwa fenna ffe tuluza tuli bamanyi buli ava gyavudde owa drama owa komedi omwogezi wo ku mikolo lumaluza kiki ekisipasita mba muli awo yona eduniya eno gwe kimanyi nti ekisipasita naye mumanyi ate nekirira bannange bannaffe awo tubagambeeko okubeera ekisipasita fena omudini yaffe si kitiibwa niyo musanga nga ganze ndi ekisipasita n'omubuuza abasiraamu kaddi mukyenda mu gumu akyenyumiriza mubiri kubanga ffe twabalaga nti kyabbeeyi niyo omuntu yasiraamuka mukyenda mu gumu aba akyali musiraamu mupi oyo wonna bamubaye timunana kuzaali niyiyaga ndi musiraamu mupya kyenje ndaba ekitangaala ba Abubakari Siddiq bayimba biyimbe bona basiraamu bapya Abubakari Siddiq radiallahu anhu yasiraamuka ayina emyaka 37 egy'obukulu kubanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatandikira basumisa la ilaha illallah natula shahada yayimbanga ekyo bwagamba nti wa inna al ulama boogera ku bamanyi bayirimu si ffe bakadeideyi si ffe baki bakadeideyi ebakyagattagatta empapula bbiri ssatu n'ogira oti n'ogyamu hadisi bbiri n'ozigiriza banno al ulamau abamanyi ng'owulira waba ayogera ebigambo bya yirimu waliwo okwogera ebigambo ebya ilimu n'okwogera ebyensimattu waliwo okuvunula olulimi oluwarabu n'okusomesa yirimu biri ebyo okusomesa yirimu ekirala kakati ani abi hurayira ani ibuni abbas kati ani hadisi evaku ibuni abbas anna rasulallahi nabi salama man wajatumuhu bwembanga musinkanye omuntu yaamalu biamali qaumi lut ng'akola emirimu egyakolebwa abantu bannabbi lut fakutuluhu mumutte fakutulu lukatilu walmafuul imamu tirimizi hadisi eri mutirimizi banne mubiwulidde agai mumutte tugenze ku hadisi endala wan abi juhaimi okuvunula oluwarabu ekirala omumanyi wa irimu tavunula luwarabu abadda kati hadithi eno mugirabi ani ibuni abbas radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala man wajadtumuhu yaamalu biamali qaumi luti fakutulu alfaila walmafuula bihi yetagida sika kumi nezi kati yo hadithi tumaze ogisoma rawahu tirimiri ojja gisanga musunani tirimiri kati ng'otandika okusogola hadithi yenjawulo wakati w'omuvunuzi w'oluwarabu n'owayirimu buli kigambo ekibono kyakunnyonnyola qaumi lut abantu benshi ekibiina kya nabi lut alaihi ssalam be batandika emize gino allahu be batumamu nabi lut alaihi ssalam emize gy'obufumu bw'ekikulu ekimu biki ebyabaleetera okukola bino kuba waliwo ensonga lwaki bakola bino muzimu ku nsonga ngaera ne ku mulembe gwaffe zirabiseewo be baami abeetyuninga tyuninga ne baagala okufaanana basajja abaami ne baagala okufaanana bakyala pawuda asaze ekisige akiwandiiseeko wandise ku mimwa yankanekan balina n'empeke ze bamiraamira alime ekirevu kujja n'abakyala we bali sanga yemu esuuti n'ettaayi
Alafu si musajja. Esuti yenyini nitali. Ekimu kubyaleetera abantu ba Nabi Lut alayhi salam okujjumbira emize gino. Naam? Abantu ab'ekikula kino okwagala okufaananya ekikula kiri n'ab'ekikula kiri okwagala okufaanana eno. Ekyo kimu ekyali eky'omutawaana be bantu abantu abakulu okusula ababiri nga si bafumbo. Erowooza mbu twajja ku Kampala kunoonya muwogo nsula ne bulaza wange tusula ku kitanda eki kwe tugwa. Omwami omukulu tasula na mwami munne mukulu ku buliri bumu. Kiri haramu. Munnange omutudde wano mukimanyi nti osobola okwebaka ogenda okuzuukuka ng'ebitundu bye eby'omubiri ebimu byekyanze kyanze. Kyokka ng'obadde mutulo era nga tulina nakyolowoozezza nako. Ogenda okuzuukuka okwefumira n'ogenda nti byatembadde ki? Obutonde bw'omwanadamu bwakula bwe butyo. Bw'owummuza omubiri ne guwummula bulungi waba waate ebira ebira akitiivu bweno ng'owummudde nga tebyo biri akitiivu. Kiri haramu. Okuggyako obw'olumu twali tugenze eryantonde kuziika kati ennyumba ya jjajja temala bulungi tetusobodde kudda Kampala musembere kuba ne mubebakaawo paka nkya kulindirawo obudde kukya naye mbu twajja ku siite tunoonya mane kati ne buraza wange yanzirako taata y'omu ne maama tugwa kalidi kafaako. Kiri haramu. Oli agweri n'oli agweri. Kyekimu n'abaana b'obuwala. Sisita mbu sisita so ne sisita we. Buwala bati kiri mutawaana ebyo bimu kubireeta emize egyo. Then kati ati n'ojjusaako agalagalalagala. Okwegeserera agalagalalagala ago agatabula obwongo n'ebira. Kati sinjagadde obbalaga omumanyi wa yirimu. Baba yogera ku nsonga ogiwulira ng'ajogerako na yirimu. Baba yogera ku nsonga ogiwulira ng'ajogerako na kiki na bumanyirivu. Era balina ebitendo ebya yirimu mu ibaada. Empisa. Allah tabaraka wa taala atusaasire erabbi naffe tufikeko abamanyi ba yirimu. Audit. Inna al-ulama warathatul anbiya. Abo bayogeddeko abo betukonyeeko batunulira ensonga. Aba yabisoma nno sebo. Aba yabikola ki? Yabisoma. Batumiza Imamu al-Jazari Ibn Jazari. Naam? Yali alina atambula mu ddungu ne bamubbako emmaali ye yagwa mu babbi ne bamubba naye kyamulumamu kyali kitabo kye ekiki kitabo ekitabo yaga nti ebintu bye batutte ensolo bagitwali naki ne mbaddemu ekitabo ekitabo kyange kyekinnumye mbali nakamala kukiwandiika kati n'atambula n'amalako eddungu n'atuuka mu katawuni akaddako. Akatawuni ke yatuukamu tiyanakyama ku muzikiti yedda bannange ngudde mugavubukaawo ne ganziba mu ddungwa mulina ku makalaamu n'empapula n'addamu n'awandika ekitabo ekyo kireme kubula n'addamu n'akikola ki kati ababbi batuuka eyo gaba n'emmaali nga mulimu ekitabo ne bakisuula bo tebakyagala kati kopi zombi oluvannyuma ne zibajja bazisinkanya ne bagirwa ne bagireeta n'eno nga zifaanagana. Kopi gye yali awandiisa ababbi gye babbye ne gye yaddamu nga zombi zikola ki zifaanaga nga ye kennyini awandiika library namba teyetaaga kuddamu kutunula mu kino mukizaawo kubanga byaba awandiika babanga aba yabisoma yabikwata yabitegeera yabikakasa talina weyetaaga ye kennyini nga yafuuka Google abeeta abamanyi era alina okuga nti aya mu Qur'an egy'emirundi bwegiti ate buli wejja eyo erina kyeyetegeeza
ekyekigambo mu Qur'an kirimu emirundi munaana. Egyo emirundi omunaana esala kitegeeza kino, ebiri kino. Ye kennyini abafuuse kiki? Google. Abafuuse library. Moving library. Kubanga library yote moving. Ye abafuuse library etambula. Naye nno sibo kufuuka ebyo kuteekayo biseera, budde, kutuula, kusoma, kukwata. Kati abamanyi ba n'ebitendo. Kati abo bayogera kunaga nti inna lulama warathatul anbiya. N'abamanyi basika babannabbi. Wa innal anbiya lam yuwarithu diina. Ekyo kiri ku nabi Muhammad yekka sallallahu alayhi wa sallam. Ne bannabbi abaasooka babanga n'abamanyi baba babasikiranga ne bongerayo irimu. Wa innal anbiya lam yuwarithu diinaran wala dirhama. Bannabbi tebasikirako byanfuna. Dinar ziba sente ezaakozesebwanga edda ne dirhamu. Lwakuba dinar kya mutawaana kiva mu diinun wa naarum. Amakulu sente zino zikwata manya olina okutambulira ku mateeka ga ddiini oba sikyo naarum. Zigenda kwokesa omuki omuliro ku kigatta nekikufuuka diinaarun. Diinun wa naarun. Diinun wa naarun. Nimuvamu diinaarun. Bifena abantu bagamba nti yalinga kitegeeza diinun wa naarun banja utasasula muliro. Diinun banja wa naarun kati bw'otasasula gw'olumanya n'omuliro. Ambo diinaar abaasoko kikozesa baakitanga diinun wa naarun. Diinun wa naarun oyinawo ku diinun wa naarun awo ne balabanga kiwanvu ne basikekejjulako ennyukuta ezimu kifuuka diinun wa naarun ne kifuuka diinaarun. Dubai yakyakozesa dirhamu ninamu obusente bwange omu mmotoka obwa dirhamu gamba buliyo baana bange nze nina karakita bwe nnyingiraku mu nsi nina osigaza sente zammwe kasa nnyingiraku mu kasirika mmwe nina osigaza akapapula k'essente mu nsi eyo. Nina bungi alhamdulillah buli omu. Buli kasike nali ninyiimu ekigere. Sigaza umla. Sigaza umla yaawe. Sijeka Dubai yo yaina dirham. Hati umu Saudi yonea visura wali kuri yale. Eziba zari yaawe. Na zonzi tina mkumuruka kango. Bubango zunga anenzi kula gashabu. Ha? Mbukue. Ha, anenda wachi jukizo. Mbutete kanga kijukizo. Buli kasike ninyamu mpozi nga sikute ku umula yawe ne kasike nkwata ku umula nimba ko byengula nija kaka kupula kamu nija kateka munsawo singa nali mbuga bate kati singa webuli kasi otereka ko ne busigala inshallah bono tena ko kutangula jatele ko bubona awo wa innal ulama wa innal anbiya banabbi lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Bote babasikira ku mataka byanfuna apartments enyumba zejindi farm zente bo basikira ku inama urithu lilm basikira ku yirim urithu basikira ku yirim. Amakuru banabbi beboka abayina obugagga nga buli agala janasika kubanga fo obugagga obwaffe obwaffe abantu aba bulijjo famire yokka yekola ki yeesiika. Tonginsoyinza kugenda waagi mutyaba amiisi mbu bakwe ku ttaka lye ha famire gwayo oyo si wa wano muleese waaki munyonnyole yaani agala kutubba. Ekyo kyo kati nze bwe nsinkana nakyeyine agamba nti oyo sisita wange siokizwa muwasa kati singa ti mukwata ne mutwala ebyantonde tyate nedda oyo si waawanu talina kusika binadamu naye akasolya erikeekamu yekiganyisa kasolya si nyumba
Nagati ateye Allah tabaraka wa ta'ala atugana nyumba mkuwasa ne kumufumbirigana. Atugana nyumba. Abamuzei cheyu na aba wawo. Ate mubusoli eri nyikasiasani le itatugana yu. Ateye atukola. Niwa innal ulama wa innal anbiya banabbi bo echabu chibayina. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yafira ini ngamie eji. Bubuzi mbiyobuga gebyo kusikira bini vyaburi yu. Yaini ngami yeji. No mwa nogu. Wabuwala Fatuma. Wabugaga tiyeta ina. Wabugaga wa yaina. Yali ilimu. Wabugaga wa butagambiki. Yali bilioni ya. Mwilimu. Ni wabugaga wa wabona. Urujirugule wa yagala jana asika. Bukwata kejuzu kuminata neza Kur'an. Tiri ya kugana. Kugirano wabugaga. Buganti nzi nkwata yona. Tiri ya jaganti gwengo tute mali nyingi. Toto mali leo. Ngo jumala wajira zao. Wena jura zao mali. Fetu kuhu kusika. Noganti yuvien sisi vima. La. Nyingu vugaka huli yao. We unye. Wapa uli muwarabu. Wapa uli muwarabu. Uli jirugule. Yango vio kusika vili yao. Uyafira. Ya inangamia emu. Bajita al-kaswa. Bubugaga wa yaina wo. Numa na wawala Fatima. Rabi Allahu anha. Fatima tu Zahara. Kati wubugaga wisha aliona kati. Kuganga yali bilionia. Ilaba sika. Nejibuli ya nubache yesu mbora. Bula jaya asina kucha asenye. Bula jaya asina kucha akoseche. Gwenubugaga tingenda buse na buona. Ani akunyega kubanga tunaje okulaza ngamia bajita al-qaswa ngamia ya nabi sallallahu alaihi wasallam bajitanga al-qaswa ninge yo ninki name bajijibulamu olwokuba nti yali duha nyo emisinde jayo tejali nomo ngamia za bulijo jali abunomo na eita muko nesinga kuzinazo olwensonga nti ekitonde kyatambulirangako kyalina okutuusibwa mangu gyekiraga ne bagikazaako al-qaswa'u nanyini kutebenta kupirimpa eye wenyuka nyo sallallahu alaihi wasallam ate nno gye yavuga yokka obulamu bwe bwonna paka kufa yavuga engamiya eki era yekola emirimu gye, yerwana entalo, yegenda mu hijja, yegenda mu umura eyo al-qaswa. Yavuga eki? Sallallahu alayhi wa sallam. Yajigula ku mukwano gwe, bumba kali. Radiyallahu anhu. Engamiya yokka bagiwandikako ebigambo byakono. Engamiya yokka ya nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bagiwandikako ebigambo bisufu. Yajigula kumukwano gwe Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ngaine emyaka ena egy'obukulu nabira naye emyaka 12 amakulu yajigula ebuli emyaka ebiri tusenguke yajigula ebuli emyaka ebiri tusenguke okuva e Makka ogende Madina najivuga emyaka ebiri mu Madina najivuga n'emyaka kumi najivuga emyaka ebiri mu Makka then najivuga emyaka kumi mu Madina izo nazi safari zo ulira agenze Tabuku agenze Badiri agenze Khaybar agenze al-Qaswa al-Qaswa ni Abu Bakr ya yagraji mutonera Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu yari agraji kulachi jimutonera nagana nagana ya jigura ya ina nyingi Abu Bakr yukira ya Abu Bakr mufunyi ni familia mwava nga mfunyiko. Ubufunyo kusamu sana. Sosa atengo wa sumani. Uthmani kuna afani. Na mga nati ya rasula kanji kuwele wele. Kati mkwano guluwa. Uli mkwano kwangi. Na mga nati soka. Nijisa sula. Buyale mirake nyo na mga nginda jireka. Ngele mkatari ngule ndala. Vumbakari wangi. Bobo ganyo kuwa senti katika ambileke. Kangini mukatari batunda yoyo ndalangulechi. Iri andi.
atabaka nalabanga omukisagwa gufuti namugana tikali in percent namusasula eyo yavuga sallallahu alaihi wasallama niyo oluvannyuma yafuna endala naye nga yo ndogoyi nkawukas adhimu lkibuti giyamuwa amuwa endogoyi diwaita donki mukawukas adhimu lkibuti mubirawo byamuwa kwaliko endogoyi bagitanga wufayiri bagitanga wufayiri yatambulanga town service ngajifuga ali madino yuti yagenda ngako kulongo longo trips zilongo jane tiyajitwala ngako kulongo jane yajifuganga town service bagitanga wufayiri yamuwe wa muqawqas azimul qibub amakulu yaine nziru sibiri waka niyo yakwe yafamangu ufaili yafamangu atejuka yaite bamulya na nyama muhadithi ya Mu'adh ibn Jabal kuntu radifa nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama ala himari bali ku ufaili nali ntudde ne nabi sallallahu alayhi wa sallam mugongo gwe ku ndogo yi ku donki ala himari siku ibiri kungamia bali batudde ku donki eyo ya nabi sallallahu alayhi wa sallam ufaili lifena yafa nga ino byobugagga bwe mwana wa buwala na ngamia eji batanga alqaswa tiyaina bugagga buno bafu wetumanyi obwensibo wabula ino obugagga obwayirimu era natulaga nti anaakwata omugabo ogwo ajja kuba agudde mu bugagga obutagambika sala butwe rabbi wabarakallahu fikum wazakumullahu khaira. Ebibuzo gaseka salaamu alaikum warahmatullahi. Kijja tongera kudoboozi imamu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam. Nti baganda b'omuwala bamufumbiza nga tata tamanyi, obufumbo obwo butuufu oba ebirabo bye baleeta biri halaali kubanga tata yabiganye? Walu hadithi ya Aisha radiyallahu anha nga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba nti ayyuma imra'atin nakahat bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, omwana yenna omuwalafu awowebwa ng'alina omugabo batakimanyi obufumbo bubeera bufu fanikahuha batil bighairi idhni waliyiha ng'alina omugabo tamanyi tabawadde na lukusa basisi ba brothers b'omuwala omugaba balina kufuna lukusa idhini balina okufuna idhini okuva eri taata. So si nedda nze wallahi nze mukulu we ono amina ondi nze ogaba amina mulaba na munzi bano bonna nze mbakulira nyumba ya muzeyi kyaine nze mukulu tetuna kigaana ddayo omusaba olukusa batalukuwa okufumba bufu n'ebirabo byonna ate kasita obufumbo obufa byonna ebiba bikoleddwawo byonna x ebirabo sukaali mukyere emahale emyankani abbannyina b'omuwala omugaba obusiraamu bukikkiriza nga balina ivin nga balina ivin then tata oba yafa nga takyaliwo balina okufuna ivin okuva mu bataata abalala baganda ba taata tukakutandanga nootandika okwesimaalika neweesongolasongola ng'ogenda okugaba sisitawo genda ofune ivin okuva ewa taata. Naga nti amazzi gebakozesezaako ne gasigala mu kadomola gakkirizibwa okufuna wuzu nga agakozeseza abadde agakozesa bwazzaamu. Olubeerera tutera okujjukiza abantu nti ebiyigo byonna nga bya lukale
mukatale ku muzikiti mu paaka tobyesiganga nnyo era okujjako ng'ofunye bufunyi mbeera nzibu agumiikiriza naddeeka oba mu ofiisi ye yasinga ebintu ebirimu endwadde kubanga sitwakula ekikula kyekimu era olubeerera nze nzijukiriza abazimba emizikiti batuyambe tetukozesa nnyo mazzi ga kusenamu ettanka eri awo bayiwamu amazzi ffe ntukwatajjaga netusenamu netuteeka mu budomola nze bwe nsanga nga bwekityo bwe kifaananye noonya dduuka ne ngula amazzi aga mineral water kubanga safety first tukwenda gw'oli mulamu amazzi ago ag'okusenamu ffenna ffenna wano otulaba obuyonjo bwaffe si bwe bumu tulina bannaffe abamu nga si bayonjo n'akatono ave mmanju tananaba mu ngalo akwata jjaaga eyo ennyini gy'asinyisa muli ate mala n'agisuula muli abamu yeerabira akadomola kazeena ak'emmanju kabbikamu muli mu tanka asene sikolagana na mazzi ga kusenamu naagula kimunooto ekinene eky'enkumi ebbiri te ng'odiibuuda ng'odiibuuda ate ziri zinantwala mu ddwaliro gwe tofuddeku zigenda kutwala mu ddwaliro okujjanjaba ofudde ku nkumi ezi amazzi agaalukale gasana nga gataapu kusumula busumuluzi nga bagenda okujjawo gaganyirwamu talina mukisa kuzza muli lwenjogera ku mazzi nga sigataapu kiba kitegeeza emikisa gy'okuddamu mingi geeg'obudomola osanga omwami ng'ali mu kufuna wuzu ng'anaaba naye bwamala okuba bwati mu ngalo ng'aseeka wansi bw'abaana babwati nga gadda muli abaana bamufeesi nga gadda muli tulina endwadde za njawulo tulina ensusu zanjawulo abazimbi abatuzimbira emizikiti ebintu ebyo eby'olukale mutuyambe amazzi gabeere nga tegalina muntu ono wayinza kuddizaamu nga taapu kubanga yeekukuwa buwi okusinga senamu kati ekibuuzo kigamba nti amazzi gensanze mu kadomola ku muzikiti ng'esige nedda togeesiga teekamu agago naye oba ogenza emmanju n'otuuka wali mu woofiisi nga wansi wonna wonna wabisi gwe manya nti obwo obubisi obuliwo waliwo yakunkumuddewo funa amazzi osooka ogayiwewo gajjewo gali waddewo agago gokakasa nti mazzi buzzi olyoka ogenda okolerewo emirimu gyo ojja kulowooza nti wabisirwa amazzi naye nga wabisirwa kunkumulawo okutambula kuno kuyiga lumu nali ntambudde naye bamagulu meeru ffe nga twagala kunkumula ku petrol station bo nga bagala mu bibira ne batugamba nti mu bibira emikisa gy'okufuna endwadde teriri ate petrol station buli omu wakyama oba okimamu ndwadde bano banne endwadde ze baataddeyo zoba okula ki zoba okimayo naye mu kibira ng'ani yagenzawe muyimiriddemu okunkumula ani yagenzewo n'oba yagenzeewo si wengenda okugenda wennyini bo nga bakibira etwagala ku mafuta olabye entegera y'abantu onakulizoninze nti ku mafuta kuno ebiyigo byawo bigendamu abantu baki bangi ako nako nenkayiga era nze sikyama ku mafuta ngenda mu kibira na tusaala mu ramanzaani nga tuyina okugatta esswala agee tusaala mu ramadaani nga tuyina okugatta esswala esswala magaribi n'eshaayi talaweehe tukola tutya nzirira agambye tusaala mu ramanzaani nga tulina okugatta esswala magaribi n'eshaayi talaweehe tukola tutya abasonyisibwa ebisonyisa ne bwa nti okukkiriza okugatta esswala sunna zivaako abantu basonyiriddwa okugatta esswala ne bazigatta ne basalako neeraaka baabasonyiyibwa sunna zo ziba zivaako kati ogenda okugatta magaribi n'eshaayi kati baadiya ya magaribi onogisaaladde
wakati wabu wakata wakati wabu wabu sunna anagati swala iza faradha wakati wabu sunna ila haditha ganti walamu yusabih bainahuma yakusa tasbih wangi chigamu tasbih urusijia wangi chigizi swali za sunna jama rasulillahi sallallahu sallama baina al-magribi wal isha walam yusabih bainahuma nabi agata wakati wa magharibi na isha musafari tiyateka usala ya sunna wakati kati ate etilawu ya nairi sunna kumba mwine bisonyi isa shikiza mwini musafari tuifena wallahu ahla naam imamu swala meka ezaita kunnabi muhammadi sallallama irazi ziliwa swala meka ezaita kunnabi muhammadi sallallama irazi ziliwa yesula zunazi tisala zaita kunnabi muhammadi sallallahu alayhi wa sallam eza faradhan eza sunna tiwali zaita kwa Abu Bakari wa Umaru wa Uthman wa Ali radiyallahu anhu zunazi zomanyi etanu juma ezi kusaba enkuba okusikirizibwa kw'omwezi salatul kusufu salatul istisqa salatul janaza salatul tauba zunna eza faradha neza sunna zaita ku nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na imamu twagala kutulaga kubifananyi ebiraga okusiga umutwe na tufuna uzu tune bifananyi bitano bifananyi bitano ebijja mu bitabo byaffe ebya fiqhi ebya hadith ni Qur'an al-Karim na Qur'an yekulembera famsahu bi ru'usikum musimule ku mitwe gyammwe mu aya ya uzu Allah nga tulagira tuba tufuna uzu okusimula ku mutwe naye kuliko ebifaananyi bitaano ekifaananyi ekisookera ddala era nga kyekyasinga okuganja bada'a bimuqaddimati ra'sihi atandikira ku ntandikwa ya mutwe thumma adibara wa aqbal nagenda naguma ekyo ekisasinga okumanyibwa atandikira wano natwala nakunyawo nagenda matu tulifena ekyo kyekisinga okumanyibwa ekifaananyi ekyokubiri bada'a bimuakhiri ra'sihi yatandikira ku nkoto naleeta nazaayo nagenda ku matu nakyo kituufu era mu Bukhari ne Muslimu mwekiri tulifena ebyo bimeka ekyokusatu yayawula wakati w'engalo ze ogumu mu maaso ogumu mabega negiyisiŋŋanya tulifena negiyisiŋŋanya nagenda mu matu ebyo bifaananyi bimeka bisatu era muwuzu okusimula ku mutwe gwe gwokka ogusinga okuba n'ebifaananyi ebingi tewali kifo kirina ebifaananyi bingi nga mutwe kyokka ekyewuunyisa nga te kyetuyizaako n'amaaso ekifaananyi ekirala yasimulaku nawasih annawas yentandikwa y'enviiri yukhadhu binawasi hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun aya gambe tamu rahman yukhadhu binawasi wal aqdam najeva yukhadhu binawasi wal aqdam annawas yintandikwa yimbi ba malaika bagenda okukasuka abantu mu muliro bagenda nga kwata ku bugere na wano ntandikwa yaki yenviiri bawuzumye eri ebigere gye bakwata ne wano ne bakasuka ekyetebe annawas yentandikwa yenviiri wano naye kyokka kyokka ekyo bulumi ekyo kyokka kyokka bulumi kubanga omuntu okukwata obukwasa enviiri ze bw'oti n'ositula
nuko atenere kubigere burumi kati olusi na byalinga afuna uzu yasimulanga kunna wasu wana kuntandikwa yaki yenviri nagenda matu nga sina kweyongerayo ebifaananyi bina ekifaananyi ky'okutwala n'ozza oba okuleeta n'ozzaayo oba okuyisiŋŋanya ekigendererwa enviri tuzisiimule eno eno kubanga bw'otwala bw'oti oba olina sayidi gy'osiimudde ate bw'ozza era oba olina sayidi gy'osiimudde then abalina enviiri abakyala ezigenda paka ku mugongo akoma wano eno takkaayo eno gye ziraga takola ki takkaayo wano wama kasita asiba wano we watiwa so sinti zonna zonna zitwale azireete ne wano zonna zisimule empaka eno wano wama nazza yukhadhu binawasi wal aqdam sala tukingiriza omuliro bagenda kukwata ku buviiri wano na bigere eri ndozanga babuzimya ku 1 2 3 salat sasi ekifaananyi ekyokutaano ateeka wakati bw'ati n'aleeta wano n'azzaayo wakati nakamatu ebifaananyi bimeka wali n'ekyomukaaga naye ekyomukaaga si kyakunviiri kyabo ababasibye ebitambaala ng'ekitambaala ekyo okukisumulula kitwala obudde bungi n'okuddamu okukisiba asitimula ku kyo obanga omukyala oyo wafunira wuzu waliwo abaami tajja kusobola kusumulako kuyikula mutwe gwe n'asimula ku kiki ku kitambaala kye ogwo gwo tebagubalidde mugiri kubanga gugwa gwa ku kitambaala kungulu nabbi sallallahu alayhi wa sallam yasibanga ekitambaala kinene kinene ddala era abakyagezaako okusiba ekitambaala ekyo mu nsi muno be basudaani ababashiiri si abagalanga ababashiiri yino byonna byetwogerako byabavaako dda kati bonna omu yafa omulala yavaako kati wakati abaingulu baani abafuga waliwo abasudaani abasalivakiiri si benjogeraku abasudaani abaali abengulu erye balina ettambaala libadde ne bweriti bwe balijjako likola ne double bed libadde ne nnyo kyekyalyanga ekyo nabbi kye yasibanga sallallahu alayhi wa sallam amakulu mu nyambala y'obuyisiraamu mu nsi yonna olwale kubanga balinanga desert storm desert storm omuyaga gw'omu ddungu omuyaga gwa ku nnyanja n'eddungu lirina omuyaga empewo ejjanga y'amaanyi n'etakulatakula wansi newanuka enfuufu mu bbanga n'olyokulaba endwadde eza senyiga kale ekitambaala ekyo nga bakisiziba ojjako piisi ku piisi basiba ennyindo basa enfuufu kati ge bavuga mu konvoying enfuba y'amaanyi enfuufu nga basiba ennyindo kyabanga n'emirimu ekyo kitambaala amakulu bwamala okukola emirimu gye gyonna ng'akitereka ku mutwe kati ekitambaala ekyo si kyangu kyakusiba toluyita luto okisiba kitwala obudde bungi okisiba kitwala obudde buki ate ng'obusiraamu bajja kwanguyiriza ne batukkiriza okukisiimulako mu wuzu olime kalubirirwa yuridu llahu bikumu lyusra wala yuridu bikumu lusir olubeerera allah twagaliza bwangu si buzibu naam nina muwala wange omusajja yamuwasa naye okuva lwe yazaala omwana kati emyezi musanvu talina buyambi bwamuwa talina buyambi bwaleeta era omuwala yakomawo ewaka nkole ntya omwana omulyaza amaanya musabireko ku allah tabaraka wataala ekyo kimu ekyokubimuyita oyogereko naye ayinza okuba nga taleeta buyambi nga talina kubanga ojja kufa kwogera ku buyambi nga talina
kisoboka oba asobola okuba nga alina naye ng'embeera wakati we n'omwana n'omuzukulu wo nga asana kuyambako nno tunamutegeeza ajakitegeera aleeta omuyita n'oyogerako naye kubanga ekisoka mu Africa famire emu temukyasobola kumuzza bbali na ekisembayo ekibuzo ekisembayo sebo ge nti bwe twawukana n'omukyala nga tulina omwana nzikirizibwa okumuyamba oba ye okunyamba mu ebyo ebitugasa saidi zombi nga okumugulira eddagala nga mulwadde oba okumuwa kyayagala abafumbo bwe bawukana obufumbo bwe babuganya okutambula ebirala bisigala tubiri oke si lutalo obufumbo bwe babuganye relationship eganya okukola baasi tiwali buzibu ebirala bijja kukola omwana wo oyo omwana wo olina omuweesa obuyambi alina okusoma alina okujjanjaba lwakuba ate abamu bwe bamala okwawukana ate omukyala eri gyafumbirwa mulemesaayo kubanga oluusi omukyala weyawukana naye ne wajjawo omwami omulala n'amutwala akuba essimu buli kaseera abuuza ku mwana oli ojja ttabula obufumbo bw'abali oba oyawukanye n'omukyala n'addamu n'afumbirwa kakasa nnyo nti totabula abantu abo babamalako emirembe tebatabula tiwali bwetavu kuba buli kaseera si yaaki sukuulu fiizi manya asomera omwana waasomera gwegenda osasuleyo fiizi kima okubira kyesimu kubanga omwami ono omumalako emirembe musajja wato ate waŋŋamba omusajja mwayawukana ate nga mukukuta naye ku simu bangi nnyo bakazi batu bagenda mu bufumbo obupya bali ne babubalemesa nyola kulabako simanyi kati omusajja akulabirira bulungi onyirira nga bwe wabeereranga ewange bikwatirako bweba tamulabirira bulungi okoleki yakulema weegenderezanga nnyo bwe kiba nti obufumo tebusobodde kutambula munna alina waagenze ewalala waatudde tomulemesa lwaki amala okujjukiza fiizi z'omwana abamu fiizi z'omwana nti ojja zisima ku ofiisi onakuwaza omwami oli bambi azisima ku ofiisi azisimayo ngaani olitya tomulinda kusaba buyambi naddala fiizi ezimanyikiddwa gwemanya bumanya nti omwana asomera wange gwegenda oteekeyo sirika naye ebiseera ebisinga abaami abo banakuwaza abaami bali abapya babalyaza amaanya babanakuwaza anyumya naye ebigambo bya mukwano takyakkirizibwa kunyumya naye ebigambo bya mukwano kubanga byakulema omukisa wali ogulina n'oguzanyiramu ne biyiika ate kati otabula wadde nga muno tagenda kumanya ajja kukubajja ku kiyama omulyaza amaanya ezo emboozi ez'ekika ekyo omukyalo alina zinyumya n'oli siggwe wafunako ku mukisa ne gufa tokkirizibwa kuddamu okumulaba nga talina hijaabu peza ku bifaananyi ndabe kati ennaku zino bwofaanana nga talina hijaabu tokkirizibwa kuddamu okumulaba nga talina hijaabu obudde bwaggwaako wali okkirizibwa mulaba luli nga wa halaali gy'oli kati wa haraamu gy'oli kakati wekweka kikyesirabanga kikyesirabanga kyokweka bwe tobekazakaza edda twagendanga mu hijja eyo neduniya eno kutuuka mu hijja obawo saidi y'abakyala gye basula mu ziwooteri newa abaami kati nga abaami abamu bavayo nagenda eri mu bakyala salamu aleikum kati abakyala babeere lindako kikyesirabanga ng'abandula oluggi bamugalindako okuyingira tumale okwetereza mbu kikyesirabanga nga yamaze tuddugula nga bakazi balyoka besonseka mu bitanda busuuka bulangiri kale wadde byonna wabiraba abusibabo yabuza kimu kikyesirabanga
bagenda okusika ku ssuuka beebiikeko ng'ali awo munda ekiri haramu omukyala yali omukyala w'oluli babawoowa ne bitatambula ne n'oyawukana naye tokkirizibwa mulaba nga talina hijabu era bw'omulaba nga talina hijabu ekisooka ogwo omusango ekyokubiri oli azaamaanyiza bba wadde bba tategedde waliyo atali azaamaanya ye allah tabaraka ajja bimulaga abikubanje weewalanga nnyo okunakuwaza omwami yenna ku mukyala we naddala mu layini eyo wabawo obugayaavu mbolokwa wamuwoowako nekitya ku mwana andabeko amuletangaani twaliko mu musango gwawo ne sekakiti nga omwami ayomba buli omugamba ndetire omwana amuwa booda nga lwe lutalo lwakoze mugamba aletere omwana aleta amuwa booda netumugamba nti ate oli omukazi mufumbo sebo gwe oyagala mwana wuuyo njagala bajje babiri batya akoleki era neŋŋamba sekakiti nti omwana ono omuwala ngenda mumuwayo emitwalo etaano omwebaza talinayo mugaso omwana wo gweoyagala okulaba wuuyo mutwale simanyi mu kafe jafa zimuli ebitafutafunaki omale omuwowa booda amuzeeyo basi kubanga ati omukyalo oli mugezi alina byakuuma erigo byoyagala okwonoona gwenna weesigamu ekifaananyi oli awo n'omukyalo omubuuzi ovaawa nva wa malidaadi kyokka nga malidaadi yali bba gwogenda kuwulira otya chapter gikulozinge chapter ezitakulozingibwa weebaana bo basigale nga balaba bazadde baabwe ate nekino nga tumaliriza kino nakyo kino kiri haramu abazadde abaawukana ne bagaana abaana baabwe okulaba bazadde wallahi isima nkulayirira allah togenda kuddayo okulaba ku baana bano paka lwolifa naalyoka bakweka nakukuta nabo olita kyokka ate alaga mbu abaagala nnyo kati abaana bo bwebanga obaagala nnyo oba mmuotya mama waabwe omulabako oba mmuotya taata omulabako abakwesa egindi abakwesa ebajjajja waabwe bajjanga nti mubakkirizanga mubalaba bwamulamu bw abaagala nnyo omuntu ayagala ennyo abaana be oba mmuotya mama waabwe oba mmuotya taata waabwe olwo omukwano guluwo ye lwaki obayingiza mu byammwe mu bufumbo mubwagano okutambula ebyo byammwe mwe mubimanyi abaana baleke balebe bakadde baabwe naye mbu nze nkulayirira allah toliddayo okulaba ku mwana n'ogwo obufumbo buba bugaanye ekyo kirala toyingizamu baana weewale ennyo ebizibu bino okuyingira te negyebitandituuse obufumbo kirala wakati wo ne munno n'abaana kirala tobigattiranga rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته